ensonga eziruma omuntu wansi mu Uganda n'abaana ababuwala bali ku TikTok abasalawo nga temutiisibwa twali bangi nnyo abantu bagwamu akatengo abale bagwamu amaneffe twasigala ku mulimu w'ekiseera tuleta kujjawo Fogabi mu Uganda kale mwenna abaana ababuwala n'abaana abalenzi bali ku TikTok I salute you simu mweka bakola live wabula n'abasharinga bakola comment abakuba amasimu abasharinga video mu WhatsApp ku TikTok wonna mbeta mwebale nnyo balira ddala mwebale kola mulimu ogwo I salute you keep on tulina obulamu bwo ate bwe tutalwanira ensi yaffe teri agenda gitulwanirira ezo ensi zonna ze tulimu zetugendamu nyini nsa kubuuza ki ekikulese wano ovaawo ddayo ddyo wamu wajja kukola ki wano kati tokoye ebibuuzo ebyo naffe twagala tuddeko ewaffe tubeere mu nsi yaffe nga tuwa amateeka ng'omugwira bwajja tumbuuza ebibuuzo byombi bye batubuuza bye tulimu wano essaawa zino kale mwenna mbaagala nnyo mwenna bakola video ku Facebook wenyi bw'ekitabo nga mwogera ku nsonga ezikwatagana ku ggwanga mwebale kukola mulimu ogwo temujjanga okwo oli ne bwakuvuma n'akujerega n'akukola kyayagala tovanga ku mulamwa kubanga tukimanyi bulungi nti emu ku bukodi bwa Museveni bwakumala mu bantu maanyi yayisewo kyayagala kale ng'ekifumbo kitamenya ggumba oli ne bwanakuwemula n'akuvuma kyo si kipya abantu babawumula bumuladda kale tofayo kuwemula tofayo kukola ki bwegenda mu maaso kubanga bw'otayogerera ensi yo teri agenda gyogerera kale mbalo bwe baza bwe matyo njala tandika ne video ya leero nga bulijjo njala tandika n'akalowoozo bwe malo tandika n'akalowoozo tugende ku KIGULA LUJJI then tuleke tulabe ki ekiddako ndowooza kantandike n'akalowoozo n'ekyo n'akalowoozo tugende ku KIGULA LUJJI then mpisewo akalanga akasooka tulyoke tugende ku program entuufu eyandeese ndowooza kansubire nti buli omu atuuse tugende mu maaso mpozi akalowoozo kalero kagenda mwenna abasajja n'abakazi mwenna abali mu Uganda okwerinda si buti ensanafu etambula egaludde okwerinda si buti ensanafu etambula egaludde era eyawukana ku mugendo yeefuuka kaasa nti mukimanyi bulungi nnyo nti ensanafu bwe zibanga zisenguka obanga zisenga ewantu zijjira mu bibinja era zeekwata wamu wabula oyenna oba kaasa oba ensanafu yonna eva ku mugendo yebeefuuse kaasa kiba kitegeeza nti eba evudde ku ki eba evudde ku mugendo kale butyo njala bategeeza ffenna lumu nga tuli wamuwulirize akalowoozo kalero kano ensi weetuuse eri matankane era ng'empale zaayo settiba wera tubasira mutano waakale ensi eretamuzezede ensanga bisibe temanyi ani alirira nnyina nga bwe tugamba nti otulo tetumanyi oyo alirira nnyina otulo munnange tetusaaga naye oba wafiiriddwa kitaawo bannyoko oba jjajjaawo mukwano kuba mukyala w'omwana wo era kyaddaaki otulo tukukwata ne tukubuzaawo n'osobola okwegekako koluba ewantu osobola okuwummulamu so singa tekyandibadde ekyo wandibadde okaawa okuva lwe bamulu yafudde mpaka lw'onoomuziika n'omwerabira noga nti kankanula amaaso mpaka naye nga baga nti otulo tetumanya alirira nnyina olw'okuba nti otulo sala n'okutukwata ntekujjawo yensonga lwaki mbagambye nti ebizibu tebimanyi nnyumba mbi oba tebimanyi nnyumba erina bizibu era ekizibu kisobola okweyongera ku kizibu kale buno obaka njala bugenda eri mwenna bannayuganda abakyalinamu ekyo ekigula emagala eddiba njala musalemu akalowoozo kaleero ensobo ekyusa amaaso nga naawe butyenvu bw'okyusa Uganda weetuuse munnange yakulabira mugali maaso tutya Yoseeri akimanyi bulungi nnyo nti ensimbi zimwetakuza lujjo essaawa zino sente z'okusasula abapoliisi tazirina essaawa zino ez'okusasula abasirikale tazirina nabagamba akakodyo ke yakola yaddira n'abagamba mulina emmundu musobola okukola ki musobola okweyiiza kati waliwo akakodyo akazze akapya njagala mukawulize bulungi mu kalowoozo ka leero bwe kiba kisoboka ng'abantu mulina ensimbi kubanga kana akakodyo bakatadde mu bantu abalina ssente nga mukyalina ssente muzikozesa bizinensi kati gwe omuntu addukanya bizinensi ng'olina ekittavu ku akawunti yonna mu banka ya Uganda njala kugamba kino nkiddamu omulundi okusembayo mukimanye nti banka zonna mu Uganda nabagamba mulimu bambega ba ISO era nga balipootinga direct eri Yoseeri ne Semwai ne ESO baani abafulumya ssente abayingiza ssente mungi kiwe balina ng'ovudde ku ekyo mu banka mwennyini mulimu abasajja abakolagana n'abasajja abali mu magye aga ISO Semwai nga babulira abantu ababulira abasirikale nti oyo alina ssente bwe ziti alese bwe ziti agenda fulumya bwe ziti akimi bwe ziti kati kyenva nabaga nti buli banka mu Uganda buli muntu agenda okugyayo ssente bakumanya era bakulondoola kati akakodyo akapya kaakano mukwerinda si buti ng'obanga obadde musuubuzi ng'obadde otambuza bizinensi zo ng'ojja ssente mu banka ng'ogenda okusuubula njagala weetegereze nnyo tulina ekigambo kye tuyita mu luzungu informa yandibadde nga kalabalaba oba omulabirizi mu byokwerinda informa tumuyita mulabirizi aba alaba ng'ategeeza abo buyinza nti kino kiwe kitambula bwe kitambula kati waliwo akakodyo akazze mu Kampala k'okubba abasajja bagagga naye ng'ebitongole by'okwerinda byennyini omuli poliisi n'amagye be bali mu kubba bannayuganda
Mfunye reports amakumi abiri bukyanga wiki ene etandika ezi confirming anti bannayuganda baddukanya business babbiddwa ku mudumu gw'emmundu nenga n'amagye galaba ne police ngeraba ne babatwalako ensimbi zaabwe abawalidde babakuba emigo mizibu nnyo nga police eraba n'amagye galaba kubanga olukoba lulimu olukwero luwa Duli drone tubali tumanyi ziwamba bannayuganda abatwalibwa okutulugunyisa olw'obufuzi nedda kati drone bazikozesa okuwamba abantu abajja ssente mu banka okuwamba abantu abalina ssente ne abatwala ng'abakutte bannabyabufuzi ogenda okukomekereza nga bananyini ssente zobaliguze mwaka abasina kindi basibiddwa oba babbi n'abamala babata kitandika kitya olukwe lutandikira mu banka gy'otereka nsimbi olunaku lw'ogenda oziteekayo balumanya lwogenda ozijja n'obungi bwazo bazimanya era ne bategeeza abampembe nti omukulu yafulumye ajja ne ssente bwe ziti ogenda okuvuga emmotoka otambulako kilometers ntonotono mu junction nga bakusalako ne drone nga bakukwata kati polisi n'amagye we babiri babeera nga batunula okuba nti balaba nti emmotoka eziwamba bazimanyiza za byakwerinda tebakufaako era bakuyimiriza bulungi nnyo ne bakuba bulungi nnyo ne bakuba n'amasasi mu bbanga ne bakuteeka mu drone gwe emmotoka ne bagivuga ne bagiteeka ne bagitidda ne bakuggyako ensimbi kale njala bategeeza mwenna bakyalina ensimbi mu banka abaddukanya banka abaddukanya business nga mujja ensimbi mu banka n'okuziteekayo bwe kiba kisoboka mutandike okutambula abantu abasukka mu bataano bw'oba ogenda okubankinga ssente genda n'abantu abasukka mu bataano oba basatu bw'oba withdrawinga ssente ogenda kusuubula mu Uganda within Uganda tambula n'abantu abasukka mu bataano kijja kuzibuwalira nnyo abantu bano okujja gwe omuntu omu kibanguyira nnyo gwe omuntu omu okujjako ssente naye abantu abataano si kyangu nnyo okubajjako omulundi gw'okubajjako ssente kati akakakodyo kali wakati wa polisi n'amagye ak'okuba nti bali mu kubba abantu nga bakozesa omudumu gw'emmundu nga bakozesa emmotoka ezibadde ziwamba abantu kati drone zezize mu kuwamba abantu so buli muntu yenna nkuwa amagezi mu kalowoozo ka leero bw'obanga obadde olina ssente z'otereka mu banka kimanyi nti banka erimba mbega kimanye nti waliwo akubega akutambulirako either mukona naye ku mulimu either mukwano gwo oba mukwano gwa mukwano gwo oba waliwo omuntu akuleekinga ewakaawo mu nnyumba yo gy'otambulira oba ne ku mulimu gw'okola so kimanye koza kamanye ng'akoza ne webbwa nti essaawa yonna bw'wandigwa mu ambushi y'abasajja ne bakutwalako ensimbi zo sina kindi oyinza n'oddugulamu akaba kekabadde akalowoozo ka leero ensanafu okwenda sibuti ensanafu etambula egaludde mwegendereze nnyo nfunye ripooti z'abantu 20 bw'ogatta toto sente ze baakababbako zigenda mu bukadde almost 15,000 sijja kumenya mannya gaabwe naye mu bitundu ebyenjawulo okwetola Kampala Ntebe Wakiso byonna babatutteko ssente zaabwe ng'ab'ebyokwedda bazitwala mu kakodyo keeko kale akekabadde akalowoozo ka leero era kankasazeeko ngende ku Kigula Lujji kya leero Ekigula Lujji kya leero no kigenda kubeera kikaawuufumukko nga nkimaliriza nkuba akalango mpisawo n'okubaza kwange ndyoke ngende ku vidiyo yandeese Ekigula Lujji kya leero kigenda kubeera mu kikaawumukko era kansubire nti Yoseri kwali n'akabinja ke ak'abasaatuusi abajja okusaatuukira mu Buganda ne Uganda yonna Ekigula Lujji kya leero kigenda kuva mu lugero luno olugamba nti akatali kabbe munnange magombo oya osuula mu mulyango kive nnyo okwegaana era mu nsi zisinga obungi bwegaana eggwanga lyo ogukuba musango gwa naggomola naye njagala kutegeeza bannayuganda mwenna naddala abawangaalira mu Buganda Obuganda kitegeeza Obuganda mu luzungu bakiyita clusters nti abantu abeegattira wamu okuteekawo enkwatagana ne mufoomingawo ekintu ne musobola okubeera nga muli bumu kale Obuganda tebukolebwa Baganda bokka yensonga lwaki mu Buganda wokka wosanga omusoga omulugwala omuteeso omuchapadola omukokusabini omunyolo omukonjo omunyankole n'abantu abalala ekika kyonna nga baguza amataka basiisiddewo ekibayita Obuganda oba abantu okuŋŋaanira wamu newankubadde nti ate tufuna obuzibu mu bantu betukuŋŋaanya ate tufuukira ekyambika kati kino Ekigula Lujji njala kigenderi Yoseri n'akabinjako ak'abatuusi abajja okusaanyaawo Obuganda n'abantu abasangibwa mu Buganda tutandise tutya mu Kigula Lujji kya leero atakulekera tomulekera butyo naawe ennyanja ekuttoomera mukimanyi bulungi nnyo nti omuntu wabanga agenze okuwuga obanga eryato linyikidde mu nnyanja ebiseera ebisinga buli muntu aba tamanyi kuwuga munnange bw'ababbidde amirako gaamize agasigale ne gamulemerera butyo ne gamutuga naye obanga oli mu kidiba bino bayita swimming pool mu luzungu era bw'otuuka mu buwanvu bw'otasobola kuwugira mu bulungi nnyo weekanga omizeeko bikopo by'omize olubuto ne lutumbiira butyo nokkirira ewa Ssenkaaba kati kyetuyita nti ennyanja ekutta omira naye ne Yoseri n'akabinja ke ak'Abanyarwanda batutta tumira neffe ebiseera ebisinga tugawumbidde wetujje Ekigula Lujji kya leero mu butongole nkitegeeze
njala mwenna bajjukiza abasajja n'abakazi abantu abakulu mbajjukizemu katono nti okuva Yoseri okuva omugenzi Beriton Obote Opeto bwe yajja mu Uganda oba bwe yalinga atandika okutegeeza by'obufuzi nga tufunye obwetwaza mu 1962 n'okutuusa lwe yawamba Ssekabaka Frederick Luwangula Muteesa bw'otyo yakolagana n'abasajja bamagulumeeru Abangereza okukyusa ebyenfuga ebyaliwo naye ekiika mu nfuga ya Ssaabasajja Kabaka ne mu nfuga ya Ssekabaka Frederick Luwangula Muteesa n'afuuka president okuva ku olwo Obote yakozesebwa bamagulumeeru Abangereza okutandika okuleeta abasajja abakika kya Museveni okuyingira mu ggwanga okuyingira mu by'okwerinda n'okubanga bateekateeka enkwe z'okutta bazze batutta naye ng'ate batuttira mu kifaananyi ekirala era tebakulimbanga enkwe zonna ezikoleddwa n'omugenzi Obote okutuuka ogante Good Muganda is the dead wano yakyogera nga tamanyi nti abasajja bano bajja ne beekweka mu luzungu kye tuyita camouflage ne beeteeka mu kintu ekitali kyabwe Omunyarwanda akulira Yoseri Bahulwa beekweka bulungi nnyo ne beeteeka mu kiti ekyokubeera nti banyankole kumbe tebaali banyankole baali basajja basaatuzi abanoonyi b'obuddamu abeefuulya mu kiti ng'embazzi butyo abasajja bano batuluddemu naye ekisinga okunennyamiza bwe tuba mu mateeka amatuufu kye bakola bakiyita kulya mu nsi yabwe lukwe bw'ojja wantu n'ofuna obuddamu n'oyiga obulombolombo nene nno munnange ogumiikiriza abantu n'owangala nabo naye Museveni kyakola ate atutta bussi ng'ayagala ate okweddiza ensi yaffe mu kigula LUJJI kya leero nti njala bategeeza nti ensi Uganda Mukama yagituweesa mikono ebiri nga kuliko engalo 10 era tubale tugyeyagaliddemu bajjajjaffe bagiteeka okutuuka olwaleero naye kiswaza nnyo abasajja bano abeekwese okumala ebbanga ddene naye ate kati nga bakuvuddeyo bajjeyo obwanga okutandika otutta nga tebalina gwe beebuuzizzaako munnange otugambira nti akatali kabbe amagumba olya osula mu mulyango luvayo lutya mu kigula LUJJI kya leero Yoseri n'akabenja kakabatuusi lwaki mwefula kye mutali ne mukozesa amannya g'abantu abalala okutta okusaanya buli munnayuganda yenna awangaalira mu Buganda nga mwefula nti ate mukozesa amannya ag'abantu abalala ne identity z'abantu abalala kivayo kitya abasajja bano bwe bali bajja mu Uganda bajja nga banoonyi ba buddamu era ne bagenda mu kampu oba mu bitundu ebimu gye baterekebwa okusingira ddala mu Bunyoro ne mu maserengeta ga Uganda mu Ankole eyo gye baava ne batandika okusooba mpola ng'ekkovu erinnyo olusozi ne batandika okugenda okusisira mu bitundu eby'amaserengeta ga Uganda eby'Abanyankole bwe batuuka eyo ne beetuuma Banyankole naye mu mpola bagenda batta mpola Ssekinnombule Munyankole Nakabala ne basaanyawo abasinga obungi Muno mwaba n'okubatwalako amataka ne beetuma amannya g'Ekinyankole ne beewa emituba ne beewa empya ne beewa enzija ne beewa n'ebika eby'Ombunyankole tugenzo kitegera nti abantu bano si Banyankole ng'obudde munnange butugenzeeko tebavudde okwo ne bayingira e Buganda ne beetuuma abasajja ne beetuuma mu bika bya Buganda ne beetuuma amannya na buli kimu ne tugabawa kumba abasajja bano munnange basala olukwesusu bakusala olukwesese mu kwetuuma amannya gaffe ne bakola ebikolobero gamba ng'okusala entotto okulya onso olukwe okutemula okukola enkwe ne batuuka n'otuga nti Abaganda tuli bankwe nnyo era Good Muganda is the dead one naye nga tetwakimanya nti mu kutandika enkwe zonna zaakolebwa nga bakabano gulopo nze nganze omuntu omu ne bannange tukola emirimu gino tugezezaako nnyo exposing abantu bano to the extent nti nze kati banziguddeko olutalo which nze sikyate ekiduduma olw'ensonga nasalawo okugyayo omutwe gwange guno oguteeka social media okwogera ensonga zino ekibuuzo kye neebuuza lwaki abantu bano ab'akabinja ka Museveni abatuusi batya okweyita ekituufu kye bali nti Banyarwanda Obunyarwanda kivumo Abanyarwanda bali abasooka mu Uganda tebalina buzibu ne Bannayuganda era beeyagalanga nnyo naye mmwe akabinja akazze wano myaka ejjajjo lwaki mutya okweyita eggwanga lyammwe ery'Abanyarwanda era ne mutya okweyita ne mutya okwogera ennimi zammwe ez'obuzalirwa n'ez'Obunyarwanda wano emisana mweyisaako ne mwogera ennimi egamba ng'ez'Ekiganda ne mwogera ennimi ez'Ekinyankole wabula ebuziba nga mutudde mu nkuŋŋaana zammwe gye mukolera enkwe z'okusaanyawo n'okutta gye mutuula ne mutandika okwogera amannya gammwe amatuufu ne mutandika okwogera ennimi zammwe entuufu ne mukola enkwe zonna ez'okusaanyaawo nga muzikola muzoogera mu lulimi Lunyarwanda kiki ekibagaana okwogera olulimi lwammwe Olunyarwanda kiki lwaki mugaana okweyita eggwanga lyammwe ettuufu bwe muba nga muli bantu batuufu kale kiswaza nnyo okuba nti mutuulira muli nga kirumira mpiyi bbiri
nti muganya okweyita kimuli naye ate ne mwefula kimutali wano musse buli muntu yenna asangibwa mu Buganda nga tetwawuddemu ti Muganda buli gwe mwagala okujjako ettaka ne mumutta buli gwe mulaba ng'agenda balemesa ne mumutta buli aboogerako ne mumutta tutandise okyetegereza nti n'amakanisa gonna gannansango gayingiddemu akabano guruupu era buli lwosanga ekkanisa yonna libaga nti omubuulizi oyo dikiteeta tobooza yaani naba nga alina erinnya Ganda oyo abeera wakabano guruupu bw'ogenda mu kyaki z'abalokole ekiro ekitokota kisi kisaanikire buli gw'olira yenna ayogera arrogantly ayogera nga bw'ayagala avuma ajolonga ogenda omwetoola nga wakabano guruupu tugenze bannange mu kukola bizinesi ate ekiri ekizibu tugenze mu nsi zaffe gye tuwangalira mu buwangwa n'ennono eno bo bawamba ne baddako wano w'osanga omusajja gwe bayita Kabona Jumba ne mukyala we Kulannama nga beyita Baganda kumbe bano baakabano tugenze wa mukyala eyeyita Mama Fiina Silivia Mukandooni naye yeyita mukyala Muganda kumbe naye waakabano guruupu baasaanyawo buli kintu kyonna ekikadde ekyaliwo ekyali eky'Omuganda okuba nti bakulembera kyovola nti beyita bakabona ababaga nti batulako empewo za Buganda kumbe bisiraani byajjo bano bonna zaali nkwezenge ekisinga okunnuma mutta abantu bannakabala basangibwa mu Uganda nga mukozesa amannya agatali gammwe mwefuula Abaganda temuli Baganda ne mukola enkwezenge mwefuula Abanyankole temuli Banyankole ne mwagala tusiikule fitina eri Abanyankole nga ate si kituufu Abanyankole bannakabala bali ku nsi babonaabona bali ku nsi babonaabona era bazunga nga kibuyaga basajja n'abakazi bayavuwala Abaganda bemwetuma amanya gaabwe ne mutandika obbaguba ku ttaka nga tuwoza bakazi basajja Baganda bagoba bantu kumbe basajja Banyarwanda mutandise okujjayo kalaza mu entuufu naye nga ate ne munaakola mutya amazzi gakulukutira gye gaali gakulukutidde nkiddamu kalaza mu entuufu muzijjeeyo naye nkiddamu nti amazzi gakulukutira gye gaali gakulukutidde ekikulu kyabudde bwokka buli muntu weegendereze nnyo omuntu gw'osenza obuvo bwona obuddo edda nazzikuno nga Abaganda abatuufu okujja okusenga ku ttaka lyamala kubuuza obuvo bwona obuddo era bwakulemanga okunnyonnyola munnange yagambanga nti wano wakulemye nera okuba nti twajjirwa abaseddekezi bano abassi y'ensonga lwaki nti bagaana okweyita kye bali bagaana okwogera ennimi zaabwe n'emisana tebabikola naye butuuka ekiro munnange babikola batuuza ne meeting bute bagenda okusaanyawo abantu abasangibwa mu Buganda nga si Baganda bokka era babasse kale butyo njagadde obategeeza mu kigulalo kyaleero nti akatali kabbe amagumba oli osula mu mulyango bwe mbanga mugamba nti muli b'amaanyi era nga mwagala ensi bategeere mutandike okwejjayo mugambe nti tuli Banyarwanda n'olulimi olunyala mu lukole kimulwogere ne mututtira amannya Amaganda mututtira mu Luganda kyokka nga ate muli baggwanga ddala ate ne mwegaana eggwanga limulimu ate ne mutandika okutucunya ekyo kikyamu okukuba kulya mu nsi yammwe lukwe kale ebyo mbyogedde nvudde waawo njagala kugenda ku vidiyo entuufu eyandeese kansoke nebaze okusookera njera kutuwa omukisa guno okwebaza abazaana ba Kabaka ne basajja ba Kabaka abawangaalira mu ssaza lya Amerika libayita Boston nga mukulembeddwamu omuzaana MS Gina wepo ne musajja wa Kabaka Nsubuga Ttone wepo ne bannammwe mwenna abali mu group ey'abantu 8 njala obebaza olw'ekirabo kye mumpadde kintuuseeko olw'okulwanirira obwakabaka bwa Buganda n'okulwanirira olwa Ssaabasajja Kabaka mbeyanziza nnyo mbeyanzeege temujjanga okwo babikulya balungi mirimu sinze nzekka abadde akola omulimu guno nammwe kennyini ate abatodde ekiramo kye muŋŋonnomoddeko ate nammwe mbadde nga mbalabaalye nga munnange mutindigga eŋŋendo okuva mu masaza ag'enjawulo ne mujja ate okwekalakasa kulwamba bwa Ssaabasajja Kabaka n'okulwanirira Obuganda kale bannange group eno oba olunyiriri lw'abantu bana abantu 8 abakoze enteekateeka ekirabo kye mumpaddemu bali kunsiima olwa programu eno gye natandikawo ebimbulimbulanga emmengo abantu abasinga munnaye batusiima nga batumaze tuwunzika naye bwe mubanga munsimye mu bulamu munnange neyanzizza sina kyenyeza bagamba okuggyako nti kino kyemukoze ate kinnyongera ag'ekisajja okuba nti sigenda kuzikiza olw'ensonga nti abantu abasinga obungi batwogera ebigambo bingi nnyo ku lunaku lwebakutegayo ng'ozikidde tiabadde musajja muŋŋaŋuli abadde musajja abwati bwati naye ng'ate kino kyemukoze nze kati sibabanja omulimu ogwamu mukoze mwe bali kunsiima kubanga olugendo tulubadde lwangu okuba nti tutuuse wano ate nga nammwe kenyini mwetabi mu lugendo luno naye ate bwe muba muvudde muga nti omukulu ono katumusiime ffe nga ate ffe munnange neyanziza nnyo ekirabo kituuse neyanzeege wonayo mujje Mukama baddizeewo group y'abantu 8
abamanyiddwa abadde nnyo balwana entalo za Ssaabasajja Kabaka mubali nnyo balire ddala ekirabo nkifunye temujjanga okwo amannya asomyeko nkusomyeka abantu babiri kubanga basigadde bonna bali underground nenga batimu leader okuli mukyala Gina ne mukyala Mwabitone Ensubuga mwebali nnyo balire ddala okulembera group eyo esobodde okumpa ekirabo ekyokulwanira Bwakabaka bwa Buganda nga nkyali mulamu ate nga mbagamba wendi sina wendaga olw'ensonga nti entasimu ebulagiwa neyanziza nnyo neyanzeege kale bwe nva okwebaza nengenda kalango kano then tutandike information eyaleero. Alright, mwenna njala bategeeza bannayuganda nejjo nabatereddeyo ka video akalaga a conference the international conference on ending malnutrition 2024 ejjatandika 19 January ekomenga 21 January omwaka 2024. Omulamwa Better Nutrition for Better Lives registration abuli kimu kijja kwetaagisa okwatagane n'omukyala Doreen Kajumba wa Extreme Music and Events ku simu +1 647 9290 340 center jamugenda okung'aniramu ejja kubeera Woodbine Banquet and Convention Center Toronto, Canada. So yenna yeetaaze osobola okubira omukyala ku simu ku WhatsApp n'akunyonyera buli ekigenda mu maaso ekinaba mu conference eyo. Kale nno tuba tusimbudde nga tugenze ku information entuufu eyandeese. Tutandise tutya? Tutandise tutya? Obwato bufa magoba. Ekivunulwa nti eryato liyinza okuva gye livudde buziba ne lijjanga liseeyeeya ate liba linaatera okutuuka gye ligobera munnanga ate ne linyirikira awo wennyini we liba lituukidde okuba nti ligobera abasabazi baveeko. Ekivunulwa nti gwe yenna nkowoola omuntu yenna nga sawudde mu ggwanga ng'olina poloti mu Buganda, olina ettaka mu Buganda, wazimba ennyumba mu Buganda, ng'oli munnayuganda, njala bategeeza ekigambo kino kibanyikire bulungi nnyo. Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi owookubiri, Kabaka wa Buganda, mutabani wa Sir Edward Luwangula Muteesa omugenzi, ye Kabaka wa Buganda, ate era ye custodian w'Abannayuganda bonna abawangaalira mu Buganda. Yakwatiridde ettaka lyammwe lyonna. Oba oli Muganda oba toli Muganda naye nga wagula poloti. Mujjukire mu Buganda weewokka w'osobola ogenda n'ogula poloti n'ozimba enju nga tolina nkaana na neighbour. Kati custodian omukuumi akuuma buli kimu era buli omu gw'atunulako amaaso n'aga nti Ssaabasajja Kabaka awangaale ye Ssaabasajja Kabaka. Ngenda kusaba ng'okozesa platform yo eya Twitter, eya Facebook, eya TikTok, eya WhatsApp na buli kimu. Fenna tukkirize nti custodian ffe omukuumi atukuuma nga tukyali ku ttaka lyaffe nga wadde abaseddeekezi bakyatutwalaganya ye Ssaabasajja Kabaka. Buli lw'okeera nga ku makya okusaba keera ng'osabire Ssaabasajja Kabaka. Buli lw'okeera ng'ogenda okukola ng'osanga waliwo ayisa olugayi mu Ssaabasajja Kabaka, kola ekisoboka omwaŋŋange kubanga ono ye custodian mukuumi akuuma ebintu byaffe ffenna nga tetuliiwo oba nga gye muli. Era yasobola okuwumira n'akangula ku ddoboozi buli muntu yenna waali n'asirika. Omulimu ogukoze okuba nti essaawa zino ali yaddeko naye terunaggwa. Gye tukoma okusirika kiba kitegeeza tuwayo seeri n'akabinja akali emmengo omukisa oguba nti basaanyawo Ssaabasajja Kabaka. Bwetwogerera essaawa zino nabagambye wiiki ewedde nabasomedde bulungi nnyo ekipapula kikiro kitwala omunaku mukulu wa Ssaanyakalo Charles Peter Mayiga Ssaalongo kyeyeronze ate n'amala neyeesayiningirako nakibanyonyodde bulungi nnyo na buli kimu ekirimu sigenda kuddayo eyo. Omukulu ono kati mukozi era abadde mukozi kati mukozi wa Salimu Bujjuvu n'abantu be yalonze. Naye ekigendera kyabwe ekikulu kyakutta Ssaabasajja Kabaka batwale ettaka n'okweddiza ebyobugagga bya Uganda n'ebya Buganda. Kati ngenda basaba tetuzikiza. Buli muntu yenna alina platform ky'oba osookanga ku makyokola kusabira Ssaabasajja Kabaka bw'osanga mujolonga mutwalaganye mu comment mu post buli kimu tetuzikiza. Omulimu gwe twatandika tukulemereko. Joko mokola comment n'okupostinga n'okulwana abajega abo kiba kitegeeza tutasobola mu Ssaabasajja Kabaka. Tofaayo bivumo nakugamba nti mu Buganda owaffe owedda ne bwakolanga ekintu kyonna ku lwa Ssaabasajja Kabaka ku lwa Buganda tewavunaanwanga kubanga wataasanga namuno wataasanga Buganda. Abantu bangi boogedde amafukulo Ssaabasajja Kabaka tukimanyi nti naye mu message yabadde atuwa yatugambye nti eriyo abatayagala bwa Kabaka.
kinzijukiza nti bajjajjange ne bajjajja bange abasibuka ebusolo gombo besuga ezigomba bangamba ko lumunti obwakabaka buno bwaliwo nenge ewanga beranga abaseddekeza batabwagalanga nakati olwalo Ssaabasajja bwe yakyogedde kyanzijukiza ebigambo byangambi wanga nti Obuganda bulinamu enseddekeza ate zitabwagala nenga bwobabuuza waki tebagala Buganda tebajja kunnyonnyola okujja ng'otambudde ovuuna obudde bwabwe n'otegeera obuzibu bwa buli luddawa kale nga ffe abanyumira Obuganda n'obulombolombo n'ennono ngenda basaba buli muntu yenna oba oli Muganda oba tuli Buganda nenga osisira mu Buganda sabira Ssaabasajja Kabaka era olwana entalo ze tebinaggwa wotwogerera essaawa zino Ssaabasajja Kabaka ali yaddeko ng'ombi omweru naye nga bwe nabagamba nti abasirikale abasinga obungi babamuggyako ababe bamanyi bamuleetera abaseddekezi abeefuula Abaganda naye ng'ate basajja Banyarwanda ba SFC era Ssaabasajja Kabaka yabadde akoze okukoola abasirikale bonna abava mu bika ebyenjawulo omuli n'abavuka byayise okuva mu bitundu omuli Singo ne Mityana okuba nti bakomawo okumukuuma abantu bano balemeseddwa era Mayiga n'ategeeza Ssaabasajja Kabaka nti abantu bano bagwa ku accident tebasobola kutuuka abandi abakibuga ku Sande buno bwali bulimba njera kutegeeza Oweekitiibwa Ssaabasajja Kabaka nti abasajjawo bano Charles Peter Mayiga n'akabinja kakapya babalemesa okujja ku mukolo ogwo ogw'amatikkira go nga bagenda nti bagudde kabenje kubanga bakimanyi bulungi nnyo nti abasajja bakutaddeko kati baagala muntu n'omwaka werekera naye ng'ajjukira mu nteekateeka ezaaliwo eyaliwo yali yakuseetinga kabenje ako nenga kuba nenkalemesa obutwa bwo ne babukuwanengeza kulwana nabo mpaka olwali bw'osobodde okuba ng'odda engulu kano ka vidiyo kagenda balaga ekituufu nti abasajja bano ekituufu bakyalina enteekateeka egenda okutta Ssaabasajja Kabaka tetunnaba kubanga kati n'abantu bennyini abadde bamukingiriza nga bamuwerekera okuva ebbanda n'okutuuka gy'abagenda okuwa olusisiro oba babayimbiriza tabakkiriza kugoberera Ssaabasajja Kabaka ekigendererwa ekikusika eki order ziva wa Mayiga kyonna kye baagala okukola Ssaabasajja Kabaka mu kutambula oba gy'abalaga teri ajja kumanyaayo kano ka vidiyo kampi nnyo ne mujja kategeera kaako abamu ku basajja n'abakazi abatambulira ku Ssaabasajja Kabaka ba boda era batambula bataddeko bendeweera okugoberera Ssaabasajja Kabaka wonna wabalaze jjukira wabeerawo n'ekibinja ekyabbangawo ekibinja ekyo kyabeeranga wa Kisekka ekyakulanga mwezi mu mmotoka ne batambula okwetoola wonna Ssaabasajja Kabaka wabalaze ekibinja kino nakyo Mayiga yakigoba okubanga bakola olukusa okukola olukwe olulaba nti Ssaabasajja Kabaka wonna walaga basobola omutuusako obuvune nga tewali muntu yenna abamutuuseeko ekibinja kino ekyalemesezza abantu bano ky'emmotoka etulako abeyita aba KPU Kabaka's Protection Unity abalemesezza abasajja bante bagenda kuwerekera Ssaabasajja Kabaka nene weebuuza kiki badde bafa wulira kati wembagambira nti obwato bufa magoba buli muntu yenna kwata social media platform yo yessaawa tutandike okuba nti tuddamu okuzoganya buto ku nsonga za Ssaabasajja Kabaka kubanga terunaggwa awo nno video entuufu wenjagala etandikire tutandikiddewa butyo Ssaabasajja Kabaka wa Buganda Ronald Muwenda Mutebi w'okubiri abalangira n'abambejja basava ne bannava era nzira mbuto okuddamu okuloopa eri embuga nti nga omukulu wassaanya we yeeronze n'akakiiko kakapya Ssaabasajja Kabaka njala kuluma kutu nkusaba nti bw'oba ofunye obudde obw'eddembe nga togenzeeko wakasujja kukyalayo otandike okutambula wetegereze ebifo byonna embuga embiri zonna zenzijemmenya mu programu zenkoze kati emyaka gigenda kukoneena ojja kutegeera nti Obuganda omusajja wabutuusizza buli ku oxygen ate nga n'oxygen amasannyalaze essaawa yonna gavaako ku mbuga sofa ezasaanyizibwawo zonna nazimenye era nembabulira ebifo biki ebisigaddewo nga wetwogerera embuga eye kyaddono yasaanawo yaggwawo yatuuka n'okuviirako omukyala Agnes Nambirige Kaggo okukkirira Ezra Kumwa olw'okuba nti yali alemesa Wasaanya ne mukulu Mutaasa Kafeero omukozi wa Genetic Embabazi ne tugenda ku mbuga eye kira eyo naleka ekitundu ekisinga obunene bakitunze nga wasigaddewo ekitundu za kya ekanga muna ekitundu gye bali batunda obuwumbi 7 n'ekitundu sinnamanya nti omuguzi yalabika eyo naye ekyali awo
bwetugenda kusaza eryaffe ery'essingo Emitiana nalyo twaleka amazoddiwa omukulu y'omuntu Mutasa Kafeero ku liizi ya myaka 10 oluvannyuma lw'okuba expose nga bagiwadde mukwano gwa Charles Peter Mayiga nfanfe Chimba Freeman bwagenda kuzimbako ddwaliro oluvannyuma n'embaabya ne bakyusa emikono n'ensimbi ate oluvannyuma ne bagiwa mukulu oyo mukulu Mutasa Kafeero yatwala embuga y'Ekyaddondo kati n'essaza ly'Ebitiana lyonna we twogerera ligenda kusaanyizibwawo omukulu ka Mutasa Kafeero ngate Mutasa Kafeero mukimanyi bulungi nnyo nti ye Janet Kembabazi wetwogerera essaawa zino nja kwogera ku kutukwa Ssaabasajja Kabaka okutegeeza nti embuga y'omusambwa Namboole Butyongo Kimba odda ndowooza oyinza okubanga ne ku lubiri lwo olengerawo Ssaabasajja Kabaka asaba kuluma kutu nti embuga yasendeddwawo biweetiye byasindikiddwa omukyala Janet Kembabazi Maama Njovu Enterprises ne mutabani we omujja na nnyina Muhoozi Kanyarugaba nga tebakkiriza omuntu n'omuwadde okusembera era njala kubikira bannayuganda mwenna n'abaganda mwenna abadde bamanyi embuga y'omusambwa Namboole kati ge matongo luli bagisaawa bakomekkereza basindise ziguleeda nga bagisaanyizaawo ku katambi ke nasobodde okufunako kuzimu ku drone zange ezaasobodde okukola obusobozi obutono ennyo kubanga baadde bakuuma obutiribiri kyesimanyi nti kanalabika bulungi ni munansonyiwa kuba nsobedde kyesimanyi nti kanalabika munansonyiwa leero drone yange security ebadde tight nnyo nga kizibu nnyo okulikodinga ekintu kyonna naye nsobodde okukwatako video drone yasobodde okukwatako video nga kizibu nnyo n'okulaga nti kyekino ekituufu ekiriwo nenjagadde njibalage mulyoke mutegeere kyekigenda mu maaso video oli yagikutte nga wonera komanda agenda okubira omuntu mu kilomita emu olw'ensonga nti badde bayiye amagye mangi nnyo naye simanyi wamunegeragera munansonyiwa okusooka ngenda beetondera nti okusinziira ku bwerende wabaddewo okwetoola kilomita namba nga bataddewo amagye gasenda dooni yange yasobodde okukwata kwa video katini nnyo naye nga n'okukategeera nti weewo kijja kuba twalira obudde okeetegereza so munansonyiwa bannange ngenda balaga ekintu kino naye munansonyiwa olw'okuba nti tekijja kulabika bulungi nendooza muwulira tractor ziweetiiye nga zisenda eyo embuga y'omusambwa Namboole mu butongole yasendeddwawo ndowooza olaba ne drone engeri gyekwatamu kamera yabwerinde ennyo kiba kizibu nnyo okuba nti ofuna ekifaananyi ekituufu olw'ensonga nti amagye gadde geetoolodde wonna so kyekyo bannaye munansonyiwa so sebbeetondera olw'ofuteegi oyo atali kkiriya olw'ensonga nti embuga yo mya neyane amye yasaanyiziddwawo so g'omuntu yenna abadde amanyi embuga y'omusambwa Namboole bagezezaako okutuuka emmengo okutegeeza abakungu buli omu yeetondera kyamulinga essalambwa lya Nseeke kubanga ddiri bazimanyi ettaka lyaguza Museveni era mbajjukiza mbagamba nti ekiremeza Mayiga kubanga babagoba abantu bana Kiwalabe Marina abenyiika mu nsuwa n'agenda bana babiri babagobedde mu mpapula ezawandiikiddwa entuufu Charles Peter Mayiga yajjinya n'agenda eggulu n'ategeeza mukama we Salimu Sale nti asaba koze eki bangobye kati ye Salimu Sale n'akola olukwesu nga Kabaka amaze okujja kumatikira ku Mande era enkeera ku Lwokubiri omwami olayisa cabinet ku order za Salimu Sale nga takyana kyagenda kukola kuba Ssaabasajja Kabaka bamujjako mbiri tanakyasobola kwogera era ndoza biri kimu akitegedde bulungi nnyo so sige eyo yembalaze bulungi nnyo mulabeka video akatambudde Ssaabasajja Kabaka naye eyo sigenda gendayo mwakale bulungi nnyo ndowooza katugende maaso so butyo Ssaabasajja Kabaka njagadde okutegeeza naye embuga mu butongole yasaanyiziddwawo buli kimu kyagenze nga bwe kirina okuba nga bakitwala kati tugenze mu maaso era Ssaabasajja Kabaka nsaba okuloopera nti waliwo abaseddekezi abali ku mitimbagano egy'enjawulo nga bano beefudde bannakigwanyizi era beefuutika ng'akanyonyo bwe kwefuutika mu maaso nti munnawe ogenda okuzuuka ku makya webasse bulungi nnyo ate akanyonyo ne kakwefuutika mu maaso batambula basala ebigambo ku social media ate nga mu ntandikwa tekuli n'omu yavaayo kuyisa mulanga obutakungula ku mbeera ey'obulamu n'Obuganda okusaanyizibwawo nga bw'okimanyi nti buli kasewajjo bakabeerako kaliya oba kabeerako ewatulibwako emabega gyeweekerwa munnanga abantu abasinga obungi bwe natandika ensonga zo bandaba kyamulinga essalambwa ery'ensenka okutandika ensonga za Bulange
era banvumirira nnyo ne banteekako okunyigirizibwa kungi nnyo ne ngamba nze engeri gy'essuulira bivumo sijja kukkiriza muntu kummerako kankole omulimu gwange mpaka gye naagukusiza munnange njogedde ebigambo bingi nnyo ebikutula n'essubi mu ttale naye sijja kuva ku mulamwa olw'ensonga tindina okwogera ebigambo bino njala tegeeza mwenna abaseddekezi abali ku programu zemweripirako zinatandika nga eyo muli mulanga emmengo ne mutandika okulipira Ssaabasajja Kabaka mu nsonga ezimu ate nga muli bantu bakulu mutuludde weewuunya omusajja omukulu mu myaka nga 80 ng'akyalowooza nga katyuni weewuunya endowooza ye lwali terubusa bwe navaayo ne bategeeza wano nti Yoseriti Bahulwa ng'akolagana n'akabinja akabaseddekeza bali Mmengo ne mu opposition baali bateeseteesewo federo ey'ekimpatiira ng'egenda kwefaananyirizaako enfuga eya LC6 era ne mbanyonnyola bulungi nnyo n'empisa eddoboozi ligamba nti buli muntu yenna agenda okuvayo ng'anyumya ekiboozi kya federo okuva ku nnaku lwe nakyogera ajja kuba mukozi wa Yoseriti Bahulwa tabasula mutano wa kale kyensiri tezisanga bisibe munnange bwe mmala okwogera ekigambo ekyo n'ensirika nganze bwe mu kimwe bwe nkikola nevayo abasajja n'abakazi bali ku social media kuna bavaayo ne bagatta video gye nakola nga ne Ssaabasajja Kabaka lwe yajja ku ntikkira n'agamba nti twetaaga federo ne bagatta ka video kange n'aka Ssaabasajja Kabaka nga baga nti Lumbuye yagambye nti Ssaabasajja Kabaka state agent nsaba okwogera n'okutegeeza Abaganda mwenna abantu bano mbooleka amaaso mbategeeze mu kugatta video teri abakwatira nsawo naye amazima geeyoleka nina video ezigenda mu 1000 ku social media buli kimu gyekiri ekyogeddwa gyekiri nga bwe nasaba state video ngambika Yoseri nga teriyo nga bwe nasaba state ngambika Ssaabasajja Kabaka video nga teriyo ekye bayita propaganda clear gwe basobola okuteekako era oba tolina maanyi nga tosobola kuyimirira nga musajja oba owedde nabagamba nti nze buli muntu anteekako ebbala genderera musabe nti ekintu kyoyogera ku Lumbuye kiri luddawa nze video ezange sideritinga video zibeerayo ku Facebook ne bagikwatako ku YouTube ebeerako Omuntu agati Lumbuye yabika Ssaabasajja Kabaka mugambe leta video omuwa akakadde nze nja kukusasula omuntu agati nabika Yoseri mugamba lete video ngambika Yoseri nyamuwa akakadde omuntu agati naisa Ssaabasajja Kabaka state agent mugamba lete video nga mugamba nga singa teje bagase naye ajja kubulya bulungi nnyo kati kambaddizeyo ko olutambi mbega muzungu kye bayita flashback munnange mu myaka Yoseri yatandikiramu olutalo ej'olukumulenda-8 yasooka n'agezesa amikisa gye ne gigaana ne bamugamba bataka baaliwo nti tojja kusobola kulwana lutalo ng'Abaganda tebasituse ate Abaganda bawulirira mulangira oba omutaka Mutebi n'ababuuza Mutebi ali luddawa ne bamugamba ali Bungereza gy'asiisidde olwo Yoseri yakwata abasajja be abaali bamanyisa Ssaabasajja Kabaka mikwano gy'enfanfe bagende bamwogereze asobole okudda amuyambeko okulwana olutalo ne mu ndagaano ezimu ezaakolebwa nga Ssaabasajja Kabaka tannava Bungereza mwe mwali ekigambo ky'enfuga ya Federal System of Governance. Ssaabasajja Kabaka mu ndagaano ze yakola nga tannasimbula kujja kwetaba mu kulwana kuno yali nfuga ya Federal ey'amazima n'obwenkanya. So si Museveni jjawa abantu bokugipreachinga kati ngayita mu mayiga n'akabinja kali ku social media akeefula nti kamanye ensonga era kaba elite. Nkiddamu mu 1980 okutukira mu 1986 ku nsonga za sikula Ssaabasajja Kabaka okwegatta ku lutalo mwe mwali enfuga ya Federal eya Namaddala so si eno eyazejjo omwaka guno nga lukutandika nedda era kye kyamusitula kati gwali eyo awoza nti Ssaabasajja Kabaka yabulina gafe yakikola dda mu ndagaano gye yakola ng'akyali mu nsiko balwana era Federal gyayagala agimanyi era Federal gyayagala bagikubako n'akalu ak'ekikungu ne kivaamu ne bagikolako ne referendum ekolwa k'ekikungu n'okunoonyereza okwakulirwa abasajja n'abakazi abaaliwo nga waliwo odochi bagita Odochi's report nekakasa nti bannayuganda ebitundu 97 ku buli 100 baagala Federal System of Governance Museveni yagibawa kati Museveni gwe Buganda agenda bawa Federal agenda gibawa ddi tasobola gibawa ze ensonga zange enkulu so sisiremesa Federal z'ensingo gyagala naye mmwe abajja beefuutika ng'akajonjo ku nsonga za Buganda nga tembaddeewo olw'okuba mwagala kulwana entalo muswadde era muswalidde ddala muswadde n'akawuta kammwe ndi musajja muganda ebigambo byogera nga bwe byogera kubanga mbyambaza ekyo nkibagambye so eyagasse ka video n'ekigendererwa kyammwe eyenkola sigikola kubanze sigatta video njizanya bulambalamba nga bweri nga njagala okulaga ekituufu njaliza mutegedde bulungi nnyo so mbategeeza bulungi nnyo nti Ssaabasajja Kabaka bwe yabadde ayogera yayogedde ku nfuga ya Federal gye yasaba mu ndagaano gye yakola ne Museveni nga bajja okuggyako gavumenti ezaaleko so njala bategeeza ebintu ebyo byonna bye mwawulidde
mubitegere bulungi nnyo nti Ssaabasajja Kabaka yabisaba nga nabino byonna tebinnabaawo ffe twongerezaako bwongereza so n'olw'ensonga eyo njala bagamba ebigambo byonna bimuwulire bikiikinike oba bipaatiike ago si maloboozi video yange ne sindateeka mu kigambo kigamba nti Ssaabasajja Kabaka state agent no ebyo bintu ababikoze biba akabinja kali akalimu omusajja omukulu alowooza nga katyuni ku myaka gye emikulu ng'alema n'okunnyonnyola ensonga ate n'atandika okwogera ebikikinike nga omwana eyakava ku mabeere so njala bategeeza bannayuganda mwenna n'abaganda muzuukuke ng'obudde bukyali tusobole okwejjako olukokobe luno singa bwe tutaakikole kino tujja kuba tweye amanda mu mbugo Ssaabasajja Kabaka okusitula ku ddoboozi n'okukangula ku ddoboozi okugamba nti abavubuka muve mu kubongoota abadde akitegeeza gwolooza lwaki teyagambye nti abalangira muve mu tulo gwolooza lwaki teyagambye nti abambejja muve mu tulo gwolooza lwaki teyagambye nti olukiiko olufuga olukiiko lwa Buganda muve mu tulo olowooza lwaki yagambye bavubuka kubanga akimanyi mubadde ku social media emyaka 5 nga mwogera ensonga za Buganda mutaasa obulamu bwe ng'abasajja abakulu bannaddiini abalangira n'abambejja n'akakiiko akali emmengo bannabyabufuzi bonna nga batudde buli omu ali mu ddiiro lye bawoomerwa keeke mu abavubuka ne muvaayo ne mukwata engabo z'amasimu gammwe ne mukozesa emimwa gyammwe ne mukozesa engalabi zammwe okulwana olutalo olw'ebigambo okutuuka okuba nti Ssaabasajja Kabaka waali y'ensonga lwaki yeebazizza abavubuka tanneebazaako myaka mikadde okuggyako abakadde abadde mu lutalo nga benyigiddemu direct nga mubadde babayambako okubalambulula ensonga ezimu mwe balinyo mubalire ddala naye ng'olutalo yali lwebazizza abavubuka kubanga akimanyi mukozesa social media aba mutiisiddwa naye mukoze buli kimu ekisoboka y'ensonga lwaki mukoze ekisoboka Ssaabasajja akoga nti yeebazizza nnyo abavubuka mwenna abakoze omulimu gw'okukuma n'okukumiikiriza abaganda bonna okuba nti mukyali ku nsonga za Buganda n'okutaasa obulamu bwe mugende mu maaso ekyo mukitegedde bulungi kale tebayo muntu yenna akusiriwaza obuganda buyimiriddewo ku baganda buyimiriddewo ku bannayuganda abeetaaga ensonga enkulu ez'okukyusa eggwanga na buli muntu okufunamu kyonna kyayagala yeebazizza abavubuka strictly kubanga bakoze omulimu gw'amaanyi nnyo jjukira nti buganda gye tuyita buganda bagiteekamu ebiwaya bya TV eya BBS TV tesobola kwogera ku nsonga za Kabaka ddala okwogera ekigambo kyonna nwanye n'abasajja nkiddamu n'okutwina mpulira ntuyanye kamala n'okunywa ku mazzi nwanye n'obulamu bwa Ssaabasajja Kabaka mulwanyi n'obulamu bwa Ssaabasajja Kabaka nga CBS tesobola kwogera ku kigambo kibayita Ssaabasajja Kabaka ku bulamu bwe ku radio zaabwe ku page zaabwe ziri ku Twitter eziri ku Facebook nga kyebakola buli kifaananyi kyeteekayo ekyembeera Ssaabasajja Kabaka nga bajja ekifaananyi ekikadde mu yali nga ali bulungi ne bakiteekayo komenti zonna ng'oli bagamba nti ng'abantu bazuukisibwa nti mutulimba bino bikkale twagala embeera Ssaabasajja Kabaka n'ogenda ku BBS telefayina eri Mbulanga Emmengo nga balwana ne Lumbuye balwana n'abaana bali ku social media okubaga nti bye mukola bikyamu baminisita ba Kabaka babadde wamu bakadde ngera bateeka ebifaananyi bya Ssaabasajja Kabaka ebika tebasobola kuteeka byambeeramu ali TV station tulwana nazo ne tulwana Bukedde ne tulwana New Vision tulwana NBS ne tulwana Mayiga kennyini ng'akwata ebifaananyi n'abiteeka ku social media ebikadde ne tulwana entalo ne batuvuma naye ng'ekitupumisa kulaga mazima nyini kibya yakikola ki nyini kibya yakityoboola olw'ensonga gy'okoma obutalaga bituufu bigenda mu maaso okuumira abantu mabega abandi badde basituka okutasobola mu Ssaabasajja Kabaka tulwanye entalo nga tulaga ekifaananyi kituufu ekya Ssaabasajja Kabaka ne mutuvuma ne munvuma ne nga nze bivumo nabigumira dda mumala biseera kati kye tuyita resistance ne consistency mu kintu ky'okola tofaayo oli akufumya ekivumo kikasitoba nga gwe kituufu okimanyi kubanga mwalwana n'ebifaananyi ebikadde nga waliwo ne babbuloge basasudde nga bateeka ebifaananyi bya Ssaabasajja Kabaka ebikadde nga labika bulungi naye ng'ebipya babimanyi nti webiri nenwala ne bannamawulire nenwala n'abasajja bakulu nga bagamba Lumbuye ayo sityoboola bwa Kabaka nali nwanda bulwadde bwa Ssaabasajja Kabaka kubanga kinjagala bategeeza omukulu ono yali amaze okugula amajoberobero ag'okuba nti yagenda okudda omukulu ono yali amaze okugula amajoberobero agagenda okudda nti yagenda okufuuka Kabaka wa Buganda omukulu ono era ali kusendeza ttaka lya Buganda ali mukulya omukulu oyo David Wasajja omusajja omutolo uyo yali mu Bendova nkabaddiremu
ono yali yamala doggula ebijolobero byonna enkofiira ebyambalo byambaza omuntu ng'agenda okukola ki okulya obwakabaka bamaze otegeka balangira mbejja bategese gurupu zonna omwami ono ali mu bendova ali ku ssente za Buganda alya yoyo mulindeka yoyo David Wasson omulaba ali mu bendova nga bali ku ssente za Buganda balya kambalageko noono yagenda mu America nakosa ssente za state ng'ali mu kukola ebintu ebyo byonna mumula bulungi nnyo sijja kuzanya ddoboozi tirimu kubanga kiba tekikola makulu jjukira tulina copyright ng'oyo ali mu bendova bali ku ssente za Museveni bali mu kulya bo bali mu kusanyuka omanyi nti omusajja agenda bali ku ssente za musajja bamu omusajja agenda essaawa yo n'omulaba yoyo wasanya kaloli ali mu bendova kanka baddiremu kano kati yo oli gwembalaze ono gwembalaze ali mu bendova oba ali mu balaaki gye bazindira ebimansulo omusajja mukulu ali balina enteekateeka kulya ssente za Buganda uyo kona zijje zindye awo bali mu ssente za Buganda batunda ttaka bali mu bendova kubanga bali bagala omusajja afe kati tebereza nwanyisa Obuganda obulimu enkwezenge nwanyisa amawulire nwanyisa ba individual basasudde ssente empya n'enkadde nga bali mu kulya ssente za Buganda awo tuvuddewo tugenze ku nsonga endala era Ssaabasajja Kabaka wa Buganda sebo nsaba okuloopera mu butongole nsaba okuloopera nti basajja bo n'abazaana bo abasangibwa mu bitundu omuli Kapeeka Luweero ne Nakasongola ge bakaaba ge bakomba tuligenda okukeera nga tekyali muntu Muganda yenna ali mu kitundu ekyo amawulire genfuna okuva mu drone zange ez'enjawulo mu nsonda zange ez'enjawulo Ssaabasajja Kabaka nsaba okuloopera nti Abaganda bwe wali omanyi mu bitundu by'e Kapeeka Luweero na Kaseke abasinga obungi bonna ndoza basigaddeko ebitundu 25 ku buli 100 ebitundu bino byonna abasajja abagwira babitutte nga bakozeseza obukodi bw'okutta waliwo omusajja gwe bakozesa okutta n'okulondola Abaganda yeeyita Serunjoji naye ng'amanya g'amatuufu ye Seviyumba yeeyita Serunjoji era yetaata w'omukyalo omukiise w'ekitundu ekyo omukyala amannya gagenze naye ng'omusajja oyo yeeyita Major Serunjoji naye ng'amanya g'amatuufu ye Seviyumba omwami ogwo bakozesa state nga Salimu Sale yamuwagira okuba nti bawamba n'okutta buli mwana yenna Omuganda ali mu kitundu ekyo Ssaabasajja Kabaka era nsaba okuluma kutta okutegeeza nti ebitundu byemmenye waggulu awo Abaganda basigadde ebitundu 25 ku buli 100 abasinga obungi baggweredde mu ttaka lyennyini ly'abajjajjaabwe wetwogerera muto wa Yoseti Bahabulwa omukulu George Akandanaho Salimu Sale kisawo vuga omukulu ono yatadde enninga kuba ssentebe ba LC1 mu bitundu byonna byemmenye okutandika okuwandiisa n'okujja ebyogera ku mataka gonna agali mu bitundu ebyo nga bawandiika buli nannyini ttaka alina ekyapa alina endagamu alina ekyapa n'alina endagaano obunene bw'ettaka bw'olina nadde lw'olimazeeko famire yo yenkana etya ne bakuggyako amannya n'endagamuntu okumanya ki ekigenda okuddako kale mwenna mbategeeza era n'okutuma kutukwa Ssaabasajja Kabaka omutegeeza nti enteekateeka namutayika esembayo okusaanyaawo ebitundu ebyo bateekemu abasajja batangamanya ngamba
egenda maaso kati nga already bakoze kye bayita profiling bannanyini mataka bonna abali mu bitundu ebyo kugenda maaso nga bayita mu LC1 chairman LC1 batoliiwo ayine essimu asobola okukubira nakugamba owaaye gundi nti gwe nanyini kibanja kino nti ye twetaaga okumanya ekibanja kino wakigula ddi wakigula sente mmeka okimazeeko bbanga ki endagaano ogirina wakigula kwani twetaaga endagamuntu na details zonna ku birago bya Salimu Sale era abantu abasinga obungi mu Luweero already bamaze doko bakolako bamaze doko bajja ku profile n'okumanya ettaka lye balina era tunayogera binagenda okujjako maaso eyo mujja kulya nga Luweero abantu abasinga obungi bamaze bajja ku mataka gaabwe olw'ekigendwa ekitwala amataka ago so ndoze mukitegedde bulungi ekiri mu bitundu by'e Luweero eyo mukitegedde bulungi nnyo tugenze maaso. Era Ssaabasajja Kabaka nsaba okuwabira n'okutegeeza ensonga zino nti munnange abasajja be walinnyira mbigire okujja okubataasa ku bantu abali babafuukidde Kagumba weegogwe mu lutalo lw'omukulu 98 okutuukira 96 lubwakuba olutalo no mu lukumu mutwe. Abasajja bano bajja babeefuulira mu kiti nga mbazzi nga ntegeeza bannayuganda mwenna muwulize bulungi nnyo akatunnumba kano. Nsaba obategeeza nti abasajja bano basooka kwefuula nti Banyankole era ne beetuma amannya n'olulimi ne baluyiga bulungi nnyo naye ebikolwa byabwe n'enfaana yaabwe baawulira ddala ku Banyankole bali bannakabala betumanyi. Munnange nazzi kuno nga tulowooza nti Omunyankole tayinza kuba nti ayingirwamu naye munnange akaba n'ogurupu k'abayingiramu ng'era kati abantu bano bwe baveeyo ne bafuula abasajja Abaganda ne tubawa ebika n'amannya oluvannyuma ne bakola ebikolobero ne boonona amannya gaffe. Bwetwogerera essaawa zino abasajja bano ate basitudde buto nga baagala okwambuka bakimbakimba bambuukiriza mu mambuka ga Uganda. Mu mambuka ga Uganda nneeno mumanyi kye beefudde kati bavudde mu kuba nti kati beeyita Banyankole kati ate beeyise Baluuli. Ssaabasajja Kabaka njagala okukulopera era ndoopere n'abantu bonna b'omu Northern Uganda nti bwe muwulira omuntu yenna azze mu mwambuka eyo ng'azze aleese ente oba azze oggula ettaka nga yeeyita Muluuli oyo si Muluuli. Kibinja kya Yosere eky'Abanyarwanda bajja afuna okuva e Congo n'okuva e Rwanda ne Burundi bayingiza nkiddamu. Bonna abantu baffe abamuva mu Northern Uganda nga mulina ettaka. Abasajja bano basooka kwetuma Banyankole ne bamala ne beetuma Baganda. Kati essaawa zino bakyusizza mu lwokuba nti baagala kuyingira mu mambuka ga Uganda kati beetumi Baluuli. Era akantu kano kankogere mu Luzungu bannaffe abali mu mambuka ga Uganda bakategeera kuba nti eri abamanyi Oluganda. Dear brothers and sisters from the northern part of Uganda, I'm here to inform you that after doing the further investigation concerned about these people who come afraid to be Ugandans, right now they are pretending to be Baluuli, but they are not Baluuli. Now they have resorted to come to the northern part of Uganda to take over the land from there. Previously they have been known as Banyankole. Lastly, they come afraid they nickname themselves as Baganda. So right now, with their hidden mission, with the help of General Salimu Sale, recently they have been chased from northern Uganda. Now they have come with a new trick. They call themselves Baluuli. Now, if you come across anyone calling himself or herself Muluuli, that they are coming from Luuli, they are coming from Luuli to take over or to buy land from the northern part of Uganda, please chase them away. These are the Rwandese, the Tutsis of Museveni's family who are trying to cross over to northern Uganda so that they take over the land from there as Baluuli. So now these Rwandese, they've come afraid as Baluuli. They are not Baluuli. These are Rwandese. Previously, they've been calling themselves Banyankole. Further, they nicknamed themselves Baganda. Now they've turned against all the tribes. They have come afraid. Now they call themselves Baluuli. So zamutegedde bulungi abantu kati beefudde Baluuli so si Banyarwanda kati bavudde mu kiri kye badde beeyita nti kati Baganda oba Banyankole kati beefudde nti kati Baluuli era bagenze mambuka naye ekirungi nti eri ababategedde era abagoba era ogenda okulya sime bya mugamba sime bya mugisha simanya ani bakanira ettaka era video mwaziranga batwalaganya okuba nti batwalaganya ku speed nga babajja bitundu ebyo ekirungi tebabategedde. Okay, tugenze maaso. Kano ka message njagala kagende ew'omukulembeze waffe omulonde Robert Kyagulanyi Ssentamu bonna woli manyi tonnadda Uganda. Mukama wange era kutegeeza okusinziira ku sources oba okusinziira ku information gye nfuna okuva mu corridors ez'amaanyi mu Bulange Mengo ntegeezeddwako okutegeeze nti we twogerera essaawa zino
abakulembeza abapya n'abakadde abaddeko bali baweerwa information no mulimu ogw'okulwana okuva ku kyalo mpaka Emmengo Mbulange era ye task emu eyawereddwa cabinet empya Mayiga gyerondedde nti Museveni yabawa ebiragiro batandika okulwanyisa Robert Kyagulanyi Ssentamu okuva ku kyalo mpaka ku Muluka nga bakozesa ebifo bye bayina Obulange Emmengo era n'entuula ezasookedde dda Mayiga nga wabana abantu bifo yabakuutidde nti tulina okukola omulimu gwa mukama waffe Yoseri nga tulwanyisa Robert Kyagulanyi Ssentamu mu ngeri yonna esoboka. So era kyenva mula nti ku mikolo gya Buganda gisinga obungi Mayiga tasobola kuyita Kyagulanyi lw'abamuyise ate making sure nti amuteekako restrictions era bukyanga lubanga lwa mmindi Kyagulanyi agezezzaako nnyo okwagala okusinkana Ssaabasajja Kabaka emirundi egiwera ng'omusajja ono amusimbire kkuuli kubanga amagye gaasalako dda Ssaabasajja Kabaka tegamukkiriza wadde okwetaaya. Kati wano we wali okulya n'okkomba essowaani. Akatambi kano kagenda balaga wa Yoseri watuuse mu kukyankalanya obwakabaka bwa Buganda. Gye wava katono mwala abasajja n'abakazi abeeyita abataka abagende wa Museveni. Lwale tulibuusa video nagibaza nyine kanji baddire mu Lwale Sunday. Nga omukyala Nabbosa Joyce Ssebuggwawo akwataganye n'omulangira ow'ekyupuli obikokojju nga bakoze conference mu kifo ekimu gye babadde nga bateesa ku nsonga era gyagenza okukomekeza emigendo okulira akatambi kano nga abasajja bano beewaddeyo ate okubanga bava mu Buganda ate bakolere Yoseri naye nga abantu bano bambi abalangira n'abambejja bavugibwa mu kintu kye batategeera nti babavuga babajja ku Buganda babazza mu bintu bya Museveni. Debwe ebiva ku katambi kano tugende ku mawulire g'Obwakabaka bwa Rwenzululu mugenda kutya kaakano akatambi. Olukungaana luno lutegekeddwa ku South Africa na mu Kampala nga lwetabiddwako abalangira n'abambejja basaava ne banaava okutema empenda ku ngeri gye bayinza okuvuunuka ebizibu bibasoomooza. Ssaabalangira Godfrey Musanje Kikure alaze okutya olw'enkwe n'obutaagaliza obafumbekeddemu mu bo bennyini nga singa tebeetereeza boolekedde okugwa mu kabiga. Kyonna tetuyinza kukola okujjawo nga tumanyagana ate n'okubeera obumu kituyamba okubeera obumu mu abalangira n'abambejja waliwo abava ekibulala n'omubusiro naye oyo ayogera Ssaabalangira nsobole era nkwezenge ate ono na information emukwatako embi ennyo naye namuleka olw'ekitiibwa nti musajja mukulu naye alina information embi y'omu ku bantu abatigomya abantu ku kyalo kwennyini kwava y'omu ku bantu abakoze effujjo eritagambika ate nga yeeyita mulangira. Era ize enkwezenge zino Mayiga yatwala Bungereza ne zijja ssente za Buganda n'okuba nti batambuza olulyo lulangira mu direction enfu nga tebebuza ku Ssaabasajja Kabaka. Gwe njagala ombuudeyo bukyanga tutandika okukola programu eno walolabyeko omwami ono Ssaabalangira akulira abalangira nga yali avuddeyo n'ayogera ku bulamu bwa Muganda we Ssaabasajja Kabaka oba gwayita Muganda oba gwayita mulangira omukulu Ssaabasajja Kabaka bwe yali ayogere ku bulamu bwe. Oba waliwo meeting yonna y'abalangira n'abambejja nga batudde bateesa ku butya bwe bagenda okusala entoto okutaasa Ssaabasajja Kabaka n'okutaasa Obuganda. Newulira video gyekomekereza bo nga bakola basala entoto okufuna essente n'ekyapa ky'ettaka gye bagenda okuzimba nga bannaabwe abalangira bye bakola ng'abataka kye babakolera Museveni kye bakolera. Wulira bulungi nnyo eno osobola ono si mulangira wulira. Ne tugamba nti obumu kubanga ffenna tulina okwegatta nasobola okukuuma Namulondo. Ekibattaka mu lulyo olulangira ne Buganda okutwaliza wamu nakyo kibadde ku mwanjo mu ebyo ebiteeseddwako wamu n'okubaganyako ebirowoozo ku ngeri y'okubivuunukamu okusobola okulaba nga nabo beeyagalira mu ggwanga lyabwe. Ebintu bingi nnyo bizibu bingi nnyo bye twetaaga okukolako omuli okugjawo bannakigwanyizi ababbi b'ettaka omuli okuzimba ekigango omuli ekitukoze olwaleero okukimaliriza okuba nti tugenda kufuna ekyapa mu mannya g'olulyo olulangira nti kati olulyo olulangira lugenda kuba lulina ettaka eryalwo. Owekitiibwa Joyce Nabbosa Ssebuggwawo agumizza abalangira nti ensonga zaabwe zigenda kukolebwako era ategeezezza nti basooka kukola ku nsonga z'abataka ng'essaawa yonna bagenda kubazimbira ennyumba ku ttaka omukulembeze w'eggwanga lyagenda okubagulira mu bitundu by'Emmengo. Njagala okubakakasa nti ku kyabataka kyo ekyo nakimaze eky'okubatuusaayo. Owulira omukyalo we Mafia teyeewakanye
ekyabataka kyonna kimaze okubatuusaayo naye ng'abataka byatwala kwaliko babiri abatuufu abasigadde zonna zaali nsoole kati akugambye ku kyabataka kyonna kimaze nakimala kati azzaako kyabalangira naye ng'abalangira bano abasinga obungi abali mu meeting eno abamu babatutte nga tebamanyi ezimu nsoole ndooza muwuddage ku kyabalangira kyo ekyabataka kyo nakimala kati ntwala balangira wulira era ne baba nti bagenda kufuna ebyabwe njagala okubakakasa saabalangira tinaabalangira n'abambejja nja kubatwalayo bano nabo abasuubiza okubatwala omukulembeze w'eggwanga banjule ensonga zaabwe wabula n'abakubiriza okubeera obumu n'obutetakwogerwako wamu n'okutandikawo ssaako okusobola okwekulaakulanya twagala tufune abalangira n'abambejja abeemalirira nga basobola okubaako kye bakola ate naddala abavubuka pulogulamu z'abavubuka nyingi nnyo ze tulina nyingi nnyo ze twandyagadde benyigiremu babe nga basobola okwekulaakulanya n'okwejja mu bwavu bwe bulimu kaakati mu lukiiko lino mubaddemu n'okusonda ensimbi okuyambako okutambuza emirimu gy'oli olulangira era kye biggweredde eyo sigenda kulwayo olw'ensonga nti obudde tulina butono ate nga twagala kukola ensonga zino tuzimalirize nga ngenda ku bwakabaka bwa Rwenzululu njala bajjukiza nti mwenna bannayuganda balina smartphones mwegendereze jacket oba cover z'amasimu ze mugula ezimu zirimu obuma obuwuliriza amaloboozi oyinza okuba ekubye essimu ne bwatu okubye essimu mwegendereze nnyo ebigere bimwogera mu public nga mulina jacket ez'ekikanga kino strictly jacket ez'ekikanga kino bweti bwefaanana nagibalaze ejjo ne mbazanyira ne ka video mwegendereze nyiza obulamu bwange bwensinga okwagala okusinga ekintu ekira kyonna kono okubajjukiza bwe tunulira jacket yo ng'akuuma ako kalinga ke basiizeeko obusiizi nga balinga ke basiizeeko obusiizi okwetegereze so mwegendereze nnyo jacket zemugula kubanga kiyinza okubaviiramu obulabu obw'amaanyi kaako kabaddemu kabazannyire ndyoke ngere ku information mukala bulungi nnyo eyo receiver oba recorder Alright, autoveyo kwa hivyo kuna tuina mingi nyo, information tuina nyingi nyo, atobode tuina butono. Nga ngendo kuzanya video eno, kuno kubajjukiza. Ngenda kuzanya ka video kano, kali kasejusa, nga yogere bigambo bino, then male njo nsoke nkole video, eraga abanyankole mwenna, ettakali ya mweli yonna eriobwa kabaka bwankole, omukyala Judith Nabakoba, liyagabidde abanyarwanda byonna ku biragiro bya Yoseti Bahabulwa, then tuyoke tugende ebukonjo. Video eno egenda kujjukiza nti Uganda weeri si weesoose. Omukulembeze aliwo si yasooseewo. Abaali ekkololo nga Uganda etandika efuna independence si be baliwo. Obukulembeze bwonna buzze butwala ebintu era buvuddewo. Kano bye bintu Sejjusa byayogera ng'alinga alaga Museveni nti kyekiseera musulewo ttawulo naye agaanye. This is it. This is what people must know. That at the end of the day, when things change, I can stay in Uganda because we have seen all this before. Many people have come in this country, taken over power. It's not new. I was telling some of our people here that when you want to see how things have been changing, you start seeing on how we have occupied these so-called 7 hills of Kampala. Naguru. You know, Naguru is a new one. Yes. Kololo, Nakasero. No, you don't mean it's new. Bugolobi, Nakasero, Kololo, Mbuya, those. The original. After every struggle, new inhabitants from a different region coming. Yes, you remind me. It's a very used to be occupied by a specific ethnic group. Absolutely. It can be very specific because you see before the attack of on the Sekabaka Mutesa's palace, it were the British, the Indians, and the affluent Baganda who were in. Then when Obot attacked Mutesa's palace, then things changed now. Now the people of the north now
occupied Kololo and those other hills. And when Idi Amin overthrew, and Gorobi by the way, and so on, and Lumbuye and so on, when Idi Amin overthrew Obote, then people from West Nile now, they came and occupied that. And 1979, when the people when Tanzania removed Idi Amin, estimated the people who came with the Tanzanians, the liberators, they took over the hills now. And when we came after Ruero, then we occupied. I remember I had a house at Elizabeth Avenue, which Museveni later on chased me from, and so on. But one person one time asked, he said, "Did you have to chase out the people who were there?" I said, "No, we never found them there because they had run away, because they belonged to the regime we were fighting." Actually, it didn't happen only here. I was in Kigali in. Okay. Mubufunze, sejjusa kugamba bwati. Nti tekyewunyisa abantu abali mu government lwa butategeera. Nti obusozi omusango bukola Kampala. Obusozi obwo buli government ejja. Oba buli government ebeerawo. Ewamba, etwala ebintu byonna ebisangibwa ku busozi obwo. Gamba omuli amayumba n'amataka. Naye government endala bwejja n'ekyuka. Abantu abadde batutte ebintu ebyo baddukamu nga teri abagobye nako. Era government enegenda okujja esanga temuli muntu n'omu. Nagamba okuva ku Muteesa, abanyonjera okuva ku Muteesa, ogenda ku Obote, nakati olwewe twogera ewali Museveni essaawa zino. Abanyankole batutte Kolo yenna n'Abanyarwanda. No, Abanyarwanda batutte Kolo yenna, batutte Kolo, batutte Ntinda, batutte Muyenga, batutte Ludda wa yonna batutte Naggulu wa yonna batutteyo. Munyonyo, Gababunga yonna basinzidde ku busozi babututte. Ettaka lyo liriko bannyini lyo. Kati akugambye nti abantu bano tebamanyi nti buli government lwekyuka teri agenda bagamba nti va ku ttaka ly'omuntu, teri agenda kugamba nti va mu nnyumba y'omuntu, ogenda kudduka nga tewali adda kufuuyidde effirimbi gy'ojja okusibira gw'onoomanyaayo. Era ababa bazze be bagenda okuddamu batwala ebintu ebyo kinabadde baga nti buli muntu kuuma endagaano yo, kuuma ekyapa kyo, tolwana n'abantu, tolwana na nsi, togenda mu kkooti kuwa musango. Obudde buweddeyo, zino nnyaanya nvundu. Tolwana na nnyaanya nvundu, gisuule mu kasero fune nnyaanya endala, bano baweddeyo, ono abategeze ne baganya okutegeera. Gwereka ettaka lyo oba olina poloti emutundwe nga bagitutte muleke azimbemu kalina. Bagenda baga nti emundu evuze oba gavumenti evuddeko, ojja oleeta omufaliso gwo ne famire yo otule ku ttaka lyo nga tewali akuganye. Obudde bwa buweddeyo. Temulwana na byenje nga mulina ddumu. Tolwana na kiyenje ng'olina ddumu. Bonna abali Kololo, abali Entinda, abali Ludda wa, ezo ennyumba zalimu abantu. Ezo fulati ze muli esimanyi Bugolo bisimanyi ani zonna baali balondiddemu embuzi abasajja bali mu gavumenti ezo. Kati bano bavuga mpenkoni, ebiseera byo abasajja bavuganga Land Rover, bavuga zi Land Rover, bavuganga zaani, bavuganga zi Pijoti. Ne kati mpenkoni ze ziriwo ojja tuuka mu Kampala gye bojja katono nga tosobola kulaba mpenkoni wadde neegi V8 nga tosobola kulako V8 neegi yadde neemu mu kiweemu obudde butono nnyo. Eyo Naggulu bagenda kuddukayo, Ekolo bagenda ngwatole bwagenda nti munefuluma akwata ebintu byasinga okukwata bibi ebintu ebyo ensimbi ne passport n'abaana nadduka emisinde. Kati Abanyankole njala muwulirize bulungi nnyo. Temwategera abasajja bano mission yaabwe. Bajja ne beetuma Abanyankole ne bayiga ennimi zammwe era ne basanya obwakabaka bwammwe. Era owekitiibwa omugabe wonna wooli nkusaasira ebizibu by'oyitamu essaawa zino n'obuto bwe wakayitamu obuyitirivu. Nkimanyi nti amazzi gakulukutira gye gaali gakulukutidde wonna wooli olowooza ku bwakabaka bwo. Nkubiriza omulago butakungula Abanyankole bonna abakyali mu struggle. Mulemere ku nsonga. Mujja kuddizibwa obwakabaka bwammwe n'ettaka lyammwe ligenda kubaddizibwa. Eno video eraga Minisita wa Museveni omukyala Judith Ndabakoba omukyala Munyarwanda gwe baawa enteekateeka y'okunoonya ettaka mu Buganda ne mu Ankole ng'alisaka Abanyarwanda babawa ebyapa. Mu Buganda bano batuuse n'okukola enteekateeka etandika okutta buli muntu yenna alina ettaka erisukka mu eka nga Judith Ndabakoba akirinamu mukono. Mwalebeka video aka family gye basse Mubende nga abasajja abatidde ku ttaka lyabwe liwezaako square miles ezisuubira 6 ne batta omukyala ne batta n'omwami.
nenga tokutta omukyalo oyo n'omwami Judith Nabakoba yeefula nti aze mu meeting eyo n'ategeeza ab'ebyokwerinda kumbe ndoza yaleka bawadde sigino nti mubatte ogwange nja guwoza family ne bagitta ate si mubende wokka bassa abantu bangi nnyo omukyalo natambula n'ebisawo bya ssente ng'agenda agabira Abanyarwanda bonna gye bali kubanga naye mukyala Munyarwanda wa kabano wadde yeeyita Nabakoba kati omukyalo ono era yakoze kyamaanyi nnyo okugenda okugabanya ettaka lya Bwakabaka bwa Nkole bonna ery'obugabe n'aliwo Abanyarwanda abawa ebyapa butyo wakola ne Mbuganda nga basetulingisa Abanyarwanda bonna abakabano gurupu naye nga bano bonna abateekako bakuuma ttaka lya Yoseeri mu Bwakabaka bwe bazimba obwa Tusi Dynasty video yeyo tulyoke tugende tukirire waffe tukirire mu bukonjo Minister arikujunaanizibwa ebyamataka hamwe n'entunguka z'endembo Judith Nabakoba yabanza omwishaza lya Rwampara County ahiyahereza ebyapa 22 hamwe no mu Rwampara East ahiyaherezayo ebyapa 2539 kandi amataka aga nagabiri gari ag'obugabe bwa Nkole bwena barikona bantu bagamba ngoro bantu basheka bariki bagira mwimwe muri abasheka kabangahi kawabiyanja aho bagatunga kanibyapa byabo amakuru gacho gavumenti kakora research yamanyangu okugira icyapa nezimwana nshongaza kuyamba abantu kugira ubwika turahamwe konka icyapa ekyo baba bakikozise ki Minister Judith Nabakoba nagira ngu nka gavumenti ekatomumbarira yayo biliyoni 5 okugurira abatura amataka agibabire nibaturaho gatari gabo kandi obwahati nibabanje bwa biliyoni 150 ahari bakama b'amatakaga ebyapa byamwe mu bikuume temulagalaga byapa byammwe fotocopies kuzitambuze no kuzitambuza eri omuntu ayinza okukeera enkya ne wesanga ng'ekyapa kyakikyusizza kuyaba n'ahayo ebyapa ebi abatuura ab'omu disitulikiti ya Rwampara yajumirira abarikutanyaguza amataka gaabo obwe barikugaheereza abaana ettaka baleme kulitema nti bamu naye basobola odikozesereza awamu nga famire ng'ekika ne balikolera ne trust kubanga trust eri mateeka atera ne trustees ziri managed mu Ministry ya Lands Housing and Urban Development akugambye nti bateekateeka obuwumbi bw'ensimbi obutitimbi obugenda okusasula abantu bonna abanyigirizibwa ku ttaka nga balandi olyo bagobako naye njala kubuuza abakalamojja bwe muli mu kujja n'okutta ku mataka gaabwe ssente ezo tezibakwatako abantu b'omu Northern Uganda bonna bagobwa ku mataka bali mu kuttibwa ssente zino tezibakwatako bwe tujja mu Buganda nga n'abeerusanja bennyini mwabasanyawula ne mboocha n'ettaka ne mbagobako ssente zino tezibakwatako abantu b'ekapeeka abantu b'eruweero abantu b'essemuto abantu b'e Nakaseke abantu okuyingirira ddala eri yonna eri okuyingira mu balaalo eri okuyingira mu balaalo eyo nagye ewali Abaganda ssente zino tezibakwatako mu Luweero bali mu kutta Abaganda obamala ku ttaka naye ono mukamanyirwa akasinga okuba nti mwagenze ku ttaka ly'obugabe ne mulikolako ebyapa ne muliwo abasajja Abanyarwanda Nabakoba omanyira ate tojogo weeta mpisi kundi naye ekiseera kigenda tutuuka ng'ojja kuba onoonya passport nakasawoko ekiseera kigenda tutuuka Nabakoba ng'onoonya passport nakasawoko buli kimu ng'olina okireka mukazi gw'ensi ekulaba by'okola awo sigenda kulwawo katugenze ku nsonga endala all right wano wensabira omuntu yenna aliraanye His Majesty the Omumbene of obukonjo bwa Rwenzululu kansubire nti mutuuse era nekwali oba namweleza video eno sebo owekitiibwa kabaka w'abakonjo Charles Wesley Mumbere njera kutegeeza amawulire gano ogategeere bulungi nnyo obeerenga oli bulindaala kubanga ensanafu etambula egaludde n'abantu ab'ekasese sebo owekitiibwa kabaka wa Rwenzululu nsaba kutegeeza nti essaawa yonna tewebakambolera amatu gateeke waggulu enteekataka ya Yoseeri tibahabula otabasira omutamu wakale kyensiri tabizizide nsanga bisibe eri obwakabaka bwo n'abavubuka abawangaalira mu bwakabaka bwo nnene nnyo bayina enteekateeka ey'okuddamu buto okulumba obwakabaka bwo
naye ku luno bagenda kuba essira baliteeka kuwamba na kutta abaana abato abobulenzi n'abobuwala. Ne mu lulumba luno bagenda kukikola nga bakiraga ensi yonna nti era ADF yazzemu netta abalenzi bano n'abaana abobuwala. Naye ng'era mu ADF ono bagenda kukola enteekateeka yonna eraga nti olina akakwate ku bayeekera ba ADF. Yensonga lwaki olaba obunkenke bungi nnyo mu bwakabaka bwo naddala mu bitundu eby'ekasese. Mu nteekateeka eno bagenda kikola basobole okuba nga balabisa abazungu nti kituufu omumbere ono mu bwakabaka bwe n'abasajja abamukkiririzaamu be baali mu lukwe olwasooka okutta n'okulumba essomero eryaliwo ne battiramu abaana nga bwe mwasooka okugaana okigula bakiteekateeka era bakifumba wiiki eno ba wiiki ejja bwanaye bwe nkyogerako bayinza okukijjawo oba obutakikola. We twogerera essaawa zino nabagamba nti eggwanga lya Bungereza n'eggwanga erya Amerika lirina obutambi obwa satellite obulagira ddala nti amagye ga UPDF under SFC ku biragiro bya Mukahanga Muhanga Muhoozi Kanyarugaba nga ne Kale Kayihura Kalekezi yaliko ne Museveni ku biragiro bino be balumba amasomero gano be balumba essomero ne batta abaana. Mu kintu kino basajja bano baswala nnyo ate nga ne Kongo basiba bikutuka baba bagala bago bayo kati balina okubanga bafuba okulaba abadde bakola ekintu ekikyamu ennyo mu bwakabaka bw'Enzulungu era batagetinga n'okuddamu bw'otyo okulaba nga basula obwakabaka buno nga ne kabaka waamu Charles Wezere Mumbere ne bamutta aveewo kubanga abafukidde ekizibu. Bagezezzaako nnyo okuyita mu mutowe okukola ebikolo bino nekikyagaanye. Naye wetwogerera essaawa zino njagala kutegeeza kabaka wa Enzulungu nti abasajja bano bagenda kuddamu basindike General Peter Erweru yagenda okuduumira. Era mu kuduumira kuno bagenda kubanga bakola ebikwekweto n'okuteeka barracks empya mu bitundu bino wammanga. Naye ng'ekigendera kya barracks zino ze zigenda okukola nga center collection mwe bagenda okuŋŋanyiza abavubuka gye bagenda batulugunyiza n'okubatta sinakindi okubaziikamu. Siriwe Kasese ebitundu bino by'Ekasese. Mwenna abamanyi ebitundu bino n'ababamenye olukonjo muwulire ebitundu bino wammanga. Biri ebitundu bina wano Museveni agenda teekawo barracks. Nenga buli barracks ekigendera kyayo yakuŋŋanyizamu abaana b'obulenzi n'ab'obuwala gye bagenda batulugunyiza n'okubatta n'okuva okukola ebikwekweto n'okutta mu bwakabaka bwa Enzulungu naddala okusingira mu Kasese. Barracks esooka naye nga ebikwekweto bino bigenda kuba ebikolwa General Peter Erweru. Naye General Peter Erweru ku engeri gye basooka n'okola ekikolobero ekisooka bagenda kusindika ku mission ey'okubiri naye video eno banaagisalamu nga bakulaga kasayini kano kokka. Peter Erweru video eno bajja gijjayo oluvannyuma naye sigenda kugera kigambo kyonna ku mission eno gy'ogendako ngenda kukola kasayini kano kokka. Abantu b'e Bukonjo mwegendereze. Barracks esooka bagenda giteeka ekisinga. Mwenna abali mu Kasese mumanyi ekifo area gye bayita Kisinga bagenda kusettingawo barracks. Barracks ey'okubiri egenda teekebwa Bwera. Barracks eyokusatu egenda teekebwa Kasese airstrip. Barracks esembayo bagenda giteeka Katurugu Road. Abamanyi Katurugu Road barracks eyo ko bagenda giteeka eyokuna zonna bagenda ziteekawo nenga ziri ku operation ya kukwata kutulugunya na kutta na kusetinga tera mu Kasese n'okwetola ebitundu byonna ebisigaddewo nenga aim ya kusuula bwakabaka na kulaba otyo bagenda okuteeka akattu kabaka wa Enzulungu Charles Wezile Mumbere omuteeka mu Nsasagge eyinza omuviirako okulusula mu akaba n'abantu abalajjukira Museveni yeraliikirira abasajja n'abakazi be yasiba n'amala n'abata ng'abatadde ku kakalu ng'abagambye nti bakkirize emisango oluvannyuma abawe ekibonerezo oba abawe ekisonyiwo. Mujjukire Yoseri ye muntu akukolako effujjo n'amala n'akunyigiriza ng'ogaanye okukkiriza n'akuga kati kkiriza nkuwe kye tuyita amnesty. Naye ng'akimanyi bulungi nnyo nti omusango yagukola kuggu kennyini yakozizzaako omusango ate n'akunyiga n'akutuusa ku kisenge n'akuga nti kati weetonde nkuwe olukusa osobole okuba nti nkusonyiye oddeyo okukola emirimu gyo naye abatakusonyiye era abagenda kutemerako mpaka lwanaakucunya akutte. So Oweekitiibwa Charles Wezile Mumbere n'obwakabaka bwonna abantu bab'e Kasese n'obwakabaka wa Enzulungu bategeeza obubaka buno mubeere begendereza nnyo mu Kasese mugenda kufuna tera kye tuyita okutiisibwa n'okutta n'okutulugunyizibwa mu bitundu by'e Kasese. Teri radio, teri TV, teri munnamawulire agenda biripotinga ku radio za Uganda.
naye wano ne baganda be tukola emirimu gye mu social media bajja kubafuna information okujja gibategeeza yensonga lwaki tulina enjawulo ku TV ne ku radio ne ku bablogger ab'enjawulo mula ku social media kubanga bo abamu byeboogera tebikwatagana na bintu bigenda mu maaso mu Uganda kale njala bategeeza mwenna abantu b'Rwenzururu n'abasajja bakonjo nti mwegendereze nnyo eyo eyinza ofuuka war zone nga bwe bagiteeka mu Northern Uganda nkiddamu Kasese no Bwakabaka Rwenzururu buyinza ofuuka war zone nga bwe yali mu Northern Uganda ebikolobero bigenda kukolebwa mu linnya lya Allied Democratic Forces ngate Allied Democratic Forces yennyini yeyo seriti bahabula otabasira mutano wa kale seriti muzizinde sanga bisibe na nyini kabuyonjo etambula yagenda okukola ebikolobero bino naye agenda bikola mpaka ddi era ekigenderwa ekigenderwa kya Museveni kiri bwe kiti nti ye sitani we yamutuma okunywa omusayi yambulya musayi mu winchi bwayina kunywa ekyokubiri okubeerawo okwabwe kwekutta goba otyo okutta bo batta okubeerawo kw'omusajja Museveni ne famire ye balina kutta okubeerawo bwe batebase tebasobola kubeerawo ate bakimanyi nti kati okufa kyafuuka ky'abaana baliwo mu Uganda bannayuganda tebakyafa ne bo basse kubanga bo okufa bakimanyi nti kya bulijjo yensonga lwaki kimu kyakubiri bakwata muntu tebasobola kuteesa era ne bagenda okuteesa Nairobi nga bagenza okuteesa okufuna peace resolution mujjukira okuteesa okwali Nairobi oli yabaga ku mmeeza ng'ateesa nga bwafulumako n'agenda mu koyina baga nti mugende mu kubewa ne bagenda bakuba bagenda okumaliza enteeseganya ng'olredi eggwanga liwambiika ekitundu balowooza nti bali bateesa na musajja kumbe bali bateesa na nsega kale buli muntu ali ewe gendereze nnyo nga okola ng'oddala mu kaseese nga nfundikira abazadde mwenna abali mu Uganda n'abali mu Buganda njala bategeeza amateeka babagawandiika bulungi nnyo naye amateeka gakola ku banafu tegakola ku b'amaanyi waliwo ekigambo kyenabagambye wikiwedde kye bayita neo-colonialism n'ekigambo colonialism ebigambo biri bibiri wadde owulira nga bifaanagana ekigambo colonialism kyekyasookawo bamagulumeru bali bajja okutwetyebekako nga bajja baleeta enfuga yaabwe ey'amatwale n'okututeekako obusibe bwe baswala ennyo ne batandika okukyusa mu nkola yaabwe mumpulirize bulungi nnyo wano omuzungu bwe yajja n'ekigambo colonialism yajja okufuga ensi yonna n'okugitwalako amatwale nabagamba ekiri mu mawuka ga Africa kitokota sekisaanike ne bagezaako nnyo okweggyako olukukoberwa abafuzi b'amatwale naffe mu Uganda tulina omufuzi w'amatwale lwakuba nti yakkiririkaganga naye yalekawo emirandira kati mu byafaayo bye twasomako ne bye tulabyeko ebiriwo essaawa zino bisoma nti buli muddugavu gw'osanga mu nsi gy'ali naddala mu nsi nga America, Canada, ensi za Caribbean obuzingazinga n'Abajamaika boolabe baali bajjajjaabo nga baddugavu babatwala eyo kulima ppamba na kulima pikajjo na kasooli ne bagaggawaza ensi eyo ekyo bakikola bayita mu system ya colonialism n'okuba nti amataka okutandika okwawula mu Africa kubanga jjukira Africa kyali kibangirizi kimu omuzungu n'asalawo akyawulemu buli kitundu era n'akiwa amateeka n'ebiragiro nga bw'oba oli muddugavu ku muddugavu ate olina okusaba olukusa ogenda ku lukalu lwa muddugavu mu nsi ya muddugavu munno kye tuyita partition of Africa bw'obanga oli munnakenya ate oli munnakenya oli munnauganda oli munnauganda oli mu Sudan oli mu Sudan naye ng'ate mu kusookera ddala Africa kyali kibangirizi kimu era nga beetoola buli muddugavu yina n'atambula n'agenda kyova olaba mu kutambula okwo kye bayita the migration of Africa kyova olaba nti bw'otambula mu nsi ezisinga za Africa oyinza osanga abantu bamufaanaganira ddala embeera obulombolombo n'ennono n'amannya agamu ge beeyita n'ennimi ezoogerwa kyovula wasibuka kali akantu akagamba nti waliwo gurupu esinga obungi mu Africa y'abantu be bayita abantu ebigambo byenjogera bino mu nsi ezisinga obungi ebigambo byenjogera babiwulira n'amakulu gaabyo n'abamenyerako ensi omuli eggwanga erya South Africa omuli eggwanga erya Zambia omuli eggwanga erya Malawi omuli eggwanga erya Lesotho amawanga mangi nnyo n'okutambula okujja wano mu Tanzania yingira Uganda ne mu Uganda mwennyini olyamu nga tufaanaganya ebigambo ne meaning kati eyo trend kati n'Abasumaali bana ba Ethiopia Eritrea baki agamawanga geemanyi obulombolombo n'ennono kubanga batambulanga butambuzi bulunaafuna watula tewaliwo entudde omuzungu yera akola bwakutemaatema kye tuta scramble Africa mukitegedde bulungi nnyo kati mu biseera ebyedda ennyo wabeerangawo entalo z'amawanga entalo zino ez'amawanga era abazungu bazireeta entalo z'amawanga edda bakozesanga bijambiya n'amafumu era entalo ezo zaaviirako ensi ezafiirwa abantu bangi nnyo n'okufiirwa amataka mangi nnyo entalo ezo zaali zissa abantu bangi nnyo
abasajja bano olwokuba nti baali bakooye okuttingana ne bateekawo embeera ekkakkanya mu mbeera ekkakkanya we baleetera ssemateeka gwe tuyinza okugamba nti wa ddiini Katonda ye yali yatutonda neffe abantu ng'abantu beeterawo ssemateeka ow'eddiini kwe kukkakkanya obusungu obwo kubanga singa n'eddiini teyaliiwo singa okwetta kukyaliwo ssemateeka oyo bamuleeta ne batandika okuleetawo ebintu ebibajja bakola mpolampola kuno okusoma kuwanvu nnyo naye ewe tuvaayo ffenna ne tujja ne tutuuka ku kino ekintu kyenjera mubateekerewo bwe bagenda okulaba nga bakooye okubba n'okunyaga n'okutema n'okutulugunya ne bagamba no nobeera abazungu bana baga nti ekimala kima kitukoze tukimala ensi ezisinga tuziddiza obukulembeze bwazo n'obwetwaze bwazo naye tukolewo bwe tubaddiza tubateekemu ekintu ekirala nga kyefaananyiriza nakiri naye nga tekiraga nga kiri ekikadde ekibaddewo kati kiringa bono baddoomera kwiniini ng'akaawa kati kwiniini nnaku zino bamusiigako akasukaali kati osobola okubeera kwiniini ono ng'awoomerera naye bw'wala omukamwa esekensi esukka 30 sukaali oli avaako kwiniini oli gino najja era osobola omusesema kati omuzungu yajjawo kwiniini oli kye tuyita colonialism n'aleeta niyo colonialism kati akagambo kali akasokolako niyo ye sweet oli sukaali bwe yasiigako kuba muntegedde bulungi ekigambo kiri colonialism ye kwiniini oba gwe mululuuza oba bwe bukaawuufu obw'okufuga amatwale n'okutta abantu obumbula n'agamba tukikendeeze olw'ebizibu bye tuyisemu okwetoola ensi yonna ne bagamba kati tusiige ku kasukaali ke kagambo kali niyo tekategeeza shuga wabula baakateekako nga kalinga sukaali omusiige ku ddagala kye bayita okusiigako akantu okubuzaabuza kiri ekikambo ekiriwo ne bateekako akagambo ako bayita neocolonialism bakufuga naye nga tebakulaga direct nti bakufuga n'ebikola byebakola babikola bebikwese tebabikolaka direct nti babikola kati mu neocolonialism mwe muli kiruwa bwe bajja mu Africa mu kutandika bwe bajja mu Africa bajja kuwamba kusaanyaawo na kutwala buli kimu mu colonialism mu Africa twakozesanga amanya ga family era ng'obeera n'amanya abiri ne basalawo batusuuzeeko erinnya erimu bo ne batuwa lye tuyita Christian name erinnya ery'eddiini kyovola nti obeerako erinnya ery'eddiini naye nga bajjajjaffe baabeeranga n'amanya ag'ekiddugavu awo ne batusomesa eddiini nejja ntujagala ekyo ne kiggwa ne batuma amanya gaabwe kyovola bakubuuza first name and last name naye ng'edda tetwalinanga ebyo twetumanga amanya gabika ga family geego kimala tetulinayo gaani ekyo ne kiggwa ekyo bwe kyaggwa kati mu neocolonialism ne baleetawo ebintu bino wammanga babakkiriza ne babaterawo ne mukola ssemateeka owammwe nga nabo bataddemu omukono nabo bagaba batereddewo ne democracy naye nga democracy ajja kuyamba b'amaanyi so si banafu kitya tutuuka nti Africa ng'oluka lwa Africa ebitundu 99 ku buli 100 kyali kifugibwa monarchy obwakabaka okuva Africa gyesookera ne gyesembera nga n'obwakabaka bwa Buganda mwebuli kati bo ne basalawo balwanyise monarchism naye nga abalwanyisa obwakabaka buno bo balina obwakabaka obwabwe oba munfuna bulungi nnyo bo baakozesa obwakabaka bwabwe ng'obwa Bungereza obwa Belgium obwa Spain obwa biki France biki byonna nga balwanyisa obwakabaka basanga ku lukalu lwa Africa kubanga Africa 99% baali bafugibwa mu bwakabaka kye tuyita monarchism bwakabaka ne batandika okulwanyisa obwakabaka ne babulwanyisa ne babusaanyaawo kati mu kubusaanyaawo ne baleeta ekigambo kye bayita politics ekigambo politics ng'olubakuga baleese democracy naye ng'ekigambo politics baakireeta ne batiramu n'ekiga kye bayita political parties mwe muva DP Kasasiro yenna ng'ebintu bino babireeta just to divide people okubaawulayawulamu into different groups mu groups ez'enjawulo nze ndi wa DP sikolagana wa NRM nze ndi wa FUD sikolagana wa UPC nenga mwenna muli baddugavu mwagala ekigendero eki kyafuna mukulembeze okitegera bulungi nnyo
bone bakireeta ne bakiteeka waawo kandi basooka batwawulira mu politics kati nga muyimira ne mulondo omukulembeze omu naye ng'omukulembeze oyo bamulinako obuyinza ebitundu 80 ku buli 100 okukola kye baba baagadde bo bali abazungu amagulu meeru naye nga bayita wansi eno kati bo kye baakola ne bateeka ebitongole byabwe omuli ekittavu kya International Monetary Fund World Bank World Organization ne bateeka ebitongole byabwe ebyo kati nga mmwe bajja kukola ekintu kino wammanga bagenda kujja bakyankalanye ebintu byonna mu bandi badde mujja ensimbi mube nga temusobola kweyimirizaawo nga mutunuulira nnyo okusaba obuyambi okusinga okwekolerera oba munfuna bulungi ebintu bino bye mbagamba zino topic zeetaaga obudde ate ndabudde zeetaaga obudde naye nga zeetaaga obudde n'abantu b'ensomesa nga laamu akola kuba kati ndawo obudde bugenze okitegeera edda mu Africa kati nga mu Uganda twali balimi n'abalunzi era nga buli famire kitono nnyo ebeera n'ente ebeera n'olusuku ebeera na buli kimu n'ebyagi by'emmere okumeeme kye tuta food reservatories kati omuzungu yajja n'asooka natta system yaliwo obwakabaka n'aleeta system y'ebyenfuga eby'obufuzi system y'obufuzi nebanga ejjejjira ku mundu ng'omuzungu yagikontrolinga ku grandize ku sente za chief ne tulabira okukola okuyimirizaawo eggwanga lyaffe yensonga lwaki kati buli mukulembeze abeesinga ku bazungu abo ekyo mukiwulidde bulungi nnyo mukitegedde bulungi nnyo kati n'abanga ate bw'omuwakanya ng'aseetingayo oluuyi olulala ogenda okuwakanya n'okujjako yensonga lwaki eva mu Africa ne bw'otegeka akalulu ng'omukulembeze akabbye n'omuzungu nga akabbye ajja kutwala oli gwalinamu essuubi nti asobola omukolera ebintu bye byayagala nga bino wammanga Uganda yensi ebadde ekyasi ng'oggyeko Congo Uganda yensi ebadde ekyasinze ebibira byonna babisaanyawo ku oda z'omuzungu Uganda yensi ebadde ekyasinze okuba n'ebyobugagga eby'omu ttaka ng'oggyeko Congo naye njagala ombuledde okwe batunda diamonds we batunda mabbo nga za Uganda gye batunda gold nga wa Uganda teririiwo byonna bifuma bigenda bweru kyova olaba nti Yoseeri abazungu badde bamwagala nnyo nga ssente n'ebyobugagga byonna abawaako kati y'omuzungu asigala afuna direct mu system eri ey'akazigo ng'akozesa abaddugavu bano abatunyigiriza nga tafayo ku bukiwe mubaddewo naye nga kasita abanyigiriza kati n'atuuka ku bakulembeze bennyini nga tebaagaliza bantu bannaabwe n'aleeta buli kimu n'akivuluga gamba nga kati kankulaga ebino Uganda y'emu ku nsi eyali yateekebwamu ebyensoma ebiri ku international level era nga n'abakulembeze abali bava mu Eastern Central Africa nga basomera mu Uganda kyekyatuukawo bamulagira abisaanyeewo era n'abisaanyaawo n'asaanyawo transport system gye yasangawo n'asaanyawo amasannyalaze n'asaanyawo buli kimu n'amalwaliro n'agasaanyawo kati tuli mu bbanga ku biragiro byani by'omuzungu kati ekino kikkakatako bw'olwala kati ng'oyagala okuwona olinnya nnyo India America Bungereza naye nga Uganda ebateekayo matebikola birina okukola kubanga bali baagala system yaabwe ekole kati bw'amala okukyankalanya naddire n'aleeta ebitebe bye ne bibeera mu nsi zino kati gwe akunyigiriza temukyalina income mu Uganda oba mu Africa n'ateekamu okuba nti bano abasajja okubeera mu buyinza balina kunyigiriza bannansi ku biragiro by'omuzungu bwakunyigiriza ojja kwagala ofune passport ogende mu nsi zaabwe okkuba ebyeyo wali wava akakodyo k'okusaba visa luli edda okusaba visa kwalinga kwangu nnyo naye kati agenzo kitegeera ng'obudde bugenze n'atandika okurestrictinga visa kati okusaba visa ya America kizibu nnyo obanga asaba obulamu naye yo okuva mu America okujja mu Uganda visa agifunira ku kisaawe Entebbe gwe visa tosobola gifunira ku kisaawe tosobola gifunira ku America wadde Bungereza kati okufuna visa ya Bungereza kikwetaagisa okuvunika omuntu n'otula waggulu ebigere bitunda waggulu okufuna visa ya Bungereza kati bagenda babalemesa n'okuyingira mu nsi zaabwe naye ng'ate bo mu nsi zaabwe bajja buzi ne bakola kye baagala ne bagenda kati tuvuddeyo tugenze ku nsonga endala
bwe bamala okutta ebyenjigiriza nene bakumakinga sure nti olina okusoma kati mu kusoma kuno okuliramu bukulizi mu kukuliramu obukulizi nga toyina kye tuyita skills oyinza okuba olina qualification from senior 4 senior 6 ne degree nenga degree eri useless tena mugaso abazungu balina elementary schools zino zisome mu Uganda bali bazita technical schools ng'omwana wasomanga mutwe tekumuwereza bulungi batandiko omunoonyerezaako kikyasobola okukola omwana onasobola mu makanika nti ye nga musindiki wa Musa Boda musindika mu technical school nagenda akanika emmotoka n'agiteeka wali ekyo ne kiggwa omwana ono mutwe gukola bulungi naye alabika amanyi okubajja n'omutwala mu masomero agamanyi okubajjisa n'abajja nga terya mutafulumu kubajja omwana ono tajja kuba kafulumu byakulima bamutwala mu ssomero ly'okuligiza ebyokulima n'alima kati bw'ogenda ng'ogenze mu Amerika ogenda mu Bungereza bakubuuza ki bakubuuza diguli z'olinda oba bakubuuza skill nkubuuza gwe taata wange muwala wange muganda bakubuuza skill kiki ky'omanyi ky'osobola okukola ekiri practical bakubuuza ky'osobola okukola ekiri practical so si kusoma goloza ki bakusomesa si the strongest man in Singapore bakusomesa foot growing bakusomesa Canadian Prairies bakusomesa African history bakusomesa simanyi biki kubanga bibagala gwoberemu mu neo-colonialism nenga atebbe we bavaawo dda basomesa practical gwe ne bonova ne degree musanvu e Kampala ngogera Bungereza nga wasoma oli musawo togenda kufuna mulimu olina okuddayo osoma otuuke ku standard yaabwe kitegeeza oli amateur ne bonogenda ngoli engineer ng'ovudde Makerere ng'olina degree ne masters n'ogenda e Bungereza kijja kwetaagisa oddemu osoma emyaka 3 otuuke ku standard ya Bungereza ng'osoma practical ezo degree zo kasasiro kyovula nti bannayuganda bava wano nga yasoma senior 4 senior 6 n'agenda mu America n'omugamba ki ky'osobola nga takirina n'agenda yaga kati ngenze kusoma nothing n'asoma emyaka egi n'asoma obwa nurse n'aqualify ne bamuwa omulimu kati abazungu baatuleka musoma mwenna musome mukule nenga temwena kye musobola kwekolera bo omwana waabwe oluyingira mu nursery school n'agenda kyetuyita mu primary omusomesa aba yategedde ddala tino omwana kino kyasobola omwana kino kyagenda okukola era n'omuzadde bakimuwandiikira mu recommendation omwana wo alabika alina skill mu kintu gundi omwana abanga bamuteekako amaaso nga ekyo kintu kyagenda okukola nga kyova olaba nti gwe bakuteeka ku pano n'omuzungu batandise baquestioninga osobola okuddamu ebibuuzo byonna okwetoloola ensi yonna naye ng'omuzungu ajja kugamba I don't know where Africa is located nego omanya America weeri ebibuga ebigirimu sente zaayo ekonomi yayo etambuleta naye ng'omuzungu akulaga tamanyi Africa weeri tamanyi capital city ya Uganda tamanyi Uganda weeri tamanyi Uganda erima ki tamanyi Uganda ekola ki naye gwe ng'omanyi ebiri mu America omanyi ebiri mu Bungereza omanyi ebiri e Italy omanyi ebiri e France omanyi ebiri mu Bwakabaka bwa Belgium nenga gwe omuzungu tana kyakwetaaza kumanyako neki mugende ku social media ko kulika abana abakola content nayimbira anabuuza amatu ku street do you know where Africa is located can you mention five countries in Africa what's the capital city of this country nakubuuza what the economic activities which are found in Uganda muzunga I don't know don't tell me that shit nagatombulya busoobo kuba tatayagala kumanya ali skilled bamusomesa kintu kimu kyamanyi naye gw'osanga omwana avudde Makerere amanyi history wensi yonna amanyi jipirira bongo amanyi biki naye nga talina kyasobola kufunamu kireeta ssente kuva mu ekyo kati bwe kyavaawo ne baleeta Janet yakula Minister of Education senior 4 drop out n'agitta n'agisaanyaawo naye genda ku video eno lwanjala okikole ng'obujulizi genda e Kampala mu international schools zonna we ziri mu Kampala kankyogenda mu Kampala genda mu international schools zonna ziri mu Kampala obuuza abazadde bazinayo abaana babe basoma biki mu international schools kino nkikubuuza genda obuuza abazadde abalina abaana mu international schools abaana be basoma biki mu international schools ojja kuvaayo ojja kakasa nti bakufera nti neo-colonialism ya ddala bakujjako kutegera ne bakuwa ekindi bakulekera ebyo by'enso mu kutegeraho nga tonna kyosobola kukola
bakujjako okutegera ne bakusiba akatambaala abaana mu international schools bwabala okusoma byasomye ku mukulu baawo balina zigumu balina departments babatwale basome ebintu ebiri practical. Ngoloza abaana bakola smart watch mu China basajja bakulu baana abakola calculator abaana basajja bakulu. Baana bato nyina osanga ekisajja ekikulu mu China PhD talina kyasobola kodokola omusumaali wadde okukola gozi talina kyasobola kukola. Kati fe batulekera ensoma yaabwe eri ya colonialism bagatako niyo colonialism branding no so government will have gamba nti waliwo amasomo agali mu Uganda nga gali expired degree zonna ziri expired mwasoma tebiriyo mu seyo ukitegera kati bannange ebintu ekintu simwe banafuna obudde basomesa ekintu kino mu kitegere bulungi kya neo colonialism muzuukuke bulungi nnyo mutegeere omwana we obanga atasobola kuwandika linnya lyo nga musiru ateekeddwa okubanga alina kyasobola okukola mu bulamu oba pulamba oba muzimbi oba avuga mmotoka oba makanika oba akola kiba mubazzi ezo tuyita skills subject ezisobola okukwatibwako gwe kubira omuntu wali mu America ali mu Bungereza ali mu Faransa bwogenda okusoma mu bagamba nti omanyi kola ki tebakubuuza nti wasoma ki nti oba olina ku degrees mmeka no ate nga nfundikira kino kiteeke mu bwongo ne bw'onoova Makerere Kyambogo NAKACWA olina PhD ne masters n'ogenda mu nsi y'omuzungu tosobola kusinga muzungu gw'osanze waawo waliwo limiti w'okoma n'obagga omusinga obuyigirize omuzungu eva abeerawa waggulu n'obeerawo promotion tosobola ku exceedinga promotion ya muzungu n'oba olina ebitabo bikola mu tebisobola. It is impossible nowhere. So please mind your color and mind your level. Mulina okuddamu okwetegereza n'okutegeeza abaana bammwe. Mutegedde bulungi. Ne bw'onoova ne diguli lusaavu mwana ng'ovugisomegera mu America nasoma nnyo. Togenda kusukka muzungu oli gw'osanze mbogenda musukkako ogende waggulu. No, it is impossible. N'obanawo promotion bagenda kuwa oli omuzungu. N'obanga oli nzaala yawo naye ng'oli kaddugala, the same thing which is going to happen to you. So there is a difference between those people and we. So we must know where we belong. So we must fight together to reset again our country. Because all power belongs to people, we must act with immediate effect. Mukitegedde bulungi nnyo. So buli omu kikkakatako okozesa engalabi yo nga bw'ogyagala. Omwana bw'omulaba mu busobozi bw'asobola okukola ekintu ky'omugamba kikole, tofaayo musime tamanyi kwogera luzungu. Luzungu lulimi ng'ennimi endala zonna tebakulya ssente, tokaayana. Gwoga bonna bali mu Kampala bali mu office. Kati okumala gobe mu kibyaliriro. Uganda etikkira buli mwaka Uganda etikkira obukadde bw'abaana abayina okuva ku certificate okutuuka ku degree okutuuka ku masters etikkira abantu abasoba mu miliyoni 3 ekitone nnyo. Bonna bakolawa era bali luddawa. Nkugambye Uganda etikkira buli mwaka nga tuvudde ku certificate mpaka ku masters miliyoni 3 n'ekitundu nga bonna basobe bayise. Bakolawa bali luddawa biki bakola tebiriiwo. Bewosanga mu Bwino, bosanga mu Boda, bosanga bayiriba emigugu mu Saudi Arabia e Dubai wane ttaka bosanga bali mu nsi badduka emisinde bali ku washing bay bali mu butaliba bewosanga abala badda mu kyalo. Kati munnange mutegere bulungi nnyo ebintu byebatukola muzza amagezi gammwe bwe mulina okugasonga. So munna ebyange mbyogera kati ng'omusaza agula essiyani saagala saategedde ataka okutambula kusibira y'amenvu enaakulabako Katonda bwakyadde mukkiriza okugenda kwange kuno swaswetano yeerege engala byenjogedde bigambo byange tebikkakatako bitegeera oliwaddemu bbire kawembe kugambidde naye abyagala n'abikyusaamu n'abitegeera gwe nsinga okwagala kubanga ensi kubuusa bw'otaabuuke tojja kutegeera. Sibagambye temuweerera baana ne muzuule ebitone byammwe muzuule ebitone byange obudde bukyali. Nkuddamu sikuganda kuweerera mwana naye zuula ekitone ky'omwana wo ky'oba oteekako essira omwana afune skill. So seek qualification. There is a difference between skills and qualification.
Concentrate on skills of your kids or your children. Don't concentrate on qualifications. Qualifications are useless. Because there are so many people around the world who have qualifications, but they are skillless. They have enough skills. For God in my country, this is kind of not correct.